nyanji oba umma y'obusiraamu nyingi nnyo walakin kathura obungi bw'ekibiina kya nabi Muhammad saw salama n'abasiraamu la barakata fihi temulimu mukisa la barakata fiha temulimu mukisa muki umma ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakat nabi saw salama yakyogera hadith elimu sunan ya Abi Dawud enkumi nnya bibiri kyenda mu musanvu. Bal antum yawma idhin kathir, abasiraamu bajja kutuuka ekiseera nga bangi nnyo. Lakinnakum ghuthaa'u ka ghuthaa'i sayr, naye nga balinanga bolaba ebyovu ebibeera ku mukoka. Tugamba nga tebalina maanyi nga tebeegasa. Lwaki? Kuba kitegeeza muno nti la baraka fi umma teriimu baraka. Nazril baraka ala mustawa il afrad, baraka bwe zikeenera mu mayumba gaffe, baraka ne zikeenera mu buntu sekinnoomu. Adda ila naz'iha ala mustawa al majmu, ekivaamu society yonna n'abantu bonna ne babeera nga bwe bafaanagana. Mungu subhana wa ta'ala omukisa n'agujja mu society y'abantu bonna. Inna sabab al masa'ib, problemu zonna ze tulina mu nsi, wal fitan, entalo eziri mu basiraamu, kulluha byonna byonna hiya dhunubu wal maasi, okujemera Allah subhana wa ta'ala n'obutafaayo okubeera nga tulimpulimentinga Qur'ani kyetegeeza. Fama halat diyaran illa ahlakatiha, tosangayo nyumba tosangayo ensi okujjako nga bonna bali mu twawa nantulege. Wala fi qulubin illa ammatuha, ojja kusanga emitima gy'abantu bo bennyini bakyogera. Waffe ne Uganda abantu bagamba nti emitima gyakala, emitima gyaguba, emitima gyaguba, emitima gyakyafuwala. Wala fi ajsad, ojja kusanga nga abantu emibiri gyabwe gyonna adhabatuha, nga tegirimu baraka, nga emibiri gy'abantu gyonna mulimu bulwadde. N'olaba omuntu nga alina sente zitalina alina, nga tasobola kutambula, nga ne sente z'alina tezisobola kumuyamba obulwadde kuwona, olw'ensonga nti omubiri gwonna tegulimu baraka, Allah yaguggyamu baraka. Wala fi nufusi, ojja kusanga abantu si kyonnoomu, nga bonna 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 emitima emyeyo gyabwe afusadatuha, nga amazambi gwaddiringana okukola, nga emyoyo gyonna nga mikyafu. Era wano abantu boogera lunwano mu Uganda, olya mugamba nti va mu maaso gange, omwoyo gwange mukyafu, toka mbere yangu, roho yangu iko kyafu. Wala fi umma, nga bwe tugambye ojja kusanga society y'abasiraamu wonna illa adhallatuha, n'okulaba nga biba wansi, bebanyoomebwa era nga tebawa, teri muntu abawa respect. Ebyo byonna byolaga kintu kimu, zaalat baraka, emikisa ne baraka mu byenjogedde byonna Allah subhana wa ta'ala yabijjamu. Ne lwaki baraka n'emikisa giva mu nsi ne mu bantu? Li'iddati asbab, waliwo ensonga nnyingi ezireetera baraka okubeera nti zikendeera. Ensonga esooka, kinkoze bubi nti teri awandiika. Ensonga esooka, kathratil maasi, kathratil maasi ekisooka. Ensonga Allah okubeera nga ajjawo baraka mu nyumba zaffe, ajjamu baraka mu maduuka gaffe, ajjamu baraka mu baana baffe, Allah ajjamu baraka mu basajja baffe, Allah ajja baraka mu bakyala baffe, byonna lwakubeera nti ensonga semasonga el maasi wa dhunub, okujeemera Allah subhana wa ta'ala n'okukola amazambi. Falmasiya, amazambi kabirul athar,
yensonga sema songa vimahki albarakati almal mungu kendeza esente mubyenfuna fa in nabi sallallahu alaihi wasallam agamba hadithi elimu bukhari enemu muslim nti wa in katama wa kadhaba muhikati barakatu bayi ehima senga abantu babeda bagulana ninga waluwo obulimba nokutirira nokubika akamogo okugulana okwo Allah akujjamu baraka nemikisa ne babeda nga aguze nona atunze bagenda kusalwa kibakitegeeza ki barakatil umur barakatil mal mungu okujja omukisa mu sente zaffe mazambi barakatil umur mungu okujja baraka mu buwangaazi waffe kubanga omuntu ayinza okuwangaala emyaka nga mingi ninga emyaka gyonna gyonna agimaze ng'ali ku kitanda ali mu kutambula mu nsi adde eno okumujjanjaba gamba barakatil umur n'obuwangaazi waffe nabwo tumulimu baraka kyobola banga mu hadithi nabi sallallahu alayhi wasallam yagamba daawau marudakum bisadaka musobola okuwona obulwadde ne muterera emibiri gyammwe olw'okusaddaaka naye omuntu asobola okubeera ng'alina obulwadde bumutawaanya naye nga just kusaddaaka mungu amuwonye obulwadde nekimulema kyobola banga nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba hadithi wakisomako nammwe nti omuntu ayagala okubeera nti Allah agaziye emaali ye n'okubeera nga oyansa lahu fi atharihi n'obuwangaazi bwe nga bulungi omuntu ng'alina emyaka mitono naye ng'ebintu by'akoze mu nsi nga binene nabi n'agamba ky'olina okukola kintu kimu falyasiri rahimahu yisa bulungi maama ne taata n'abeŋŋanda kitegeeza kati omuntu tetulina baraka mu buwangaazi nosanga ng'omuntu awangadde ku nsi emyaka mingi naye nga talina kyakoleddemu barakati el amal emirimu gye tukola teginimu baraka barakati el ilimu naffe benyini baffe baulama naffe abawalimu nga n'ebigambo byaffe timulimu baraka lwaki olw'okubanga Allah atugamba atya wattakullah mutye mungu wayuallimukum llah mungu ajja kuba wayirimu bakitegeeza fakitinatali basiraamu bakimanyi mu kutya mukama amagezi mwe gasookera hadithi eno ntuufu eri musnad imaamu ahmad ayinza okuwumbawumba ku pointi eyo musnad imaamu ahmad hadithi 2248 hadithi 2248 ne alhakim yajoogera n'agamba hadithi entuufu nga nabbi sa sallama yagamba inna alabda mazima omwana adamu la yuhramu arrizqa mungu asobola okubeera nga aharamusa eriziki essente zabadde agenda okumuwa allah subhanahu wataala n'azikansolingamu bidhanbin yusibuhu olw'ezzambi lyabaakoze olaba just ezzambi limu allah n'akuggyako kyabadde agenda okukuwa eri ezzambi ly'oba okoze fakaifa bilmaasi al mutataliya naye kiri kitya ate ye ng'omuntu akola amazambi agaddiriŋŋana waminhu qawluhu taala mu suratu nisa aya 16 suratu nisa aya 16 allah subhanahu wataala lyayogera ku bayudaaya n'agamba fabidhurumin min alladhina haadu obulyazaamaanya abayudaaya bwe baakola haramna alayhim ttayibaati ebintu ebirungi bye baali nga babifuna mu bwangu ate nga mu bungi awatali nakukulawusana uhillat lahum ate nga allah yali abakkiriza nga biri halaali gye bali ate allah n'abiharamusa n'abijjawo wabisaddihim an sabiilillahi kathiira bo bennyini n'okubeera nga baganya oku implementinga amateeka ga allah ate n'okubeera nga bagaana abalala okubeera nga bakola obusiraamu bo bennyini
ngachevaga la kukola biliyo. Achenga yabala abamu muntu akola ebiliyo, ngabamu nyigira, ilanga abamu panashi, ngabamu gondeleza. Chiba chitegeza achi, bwali buli azamanya, boku kukola amazambi, aheno kunyigira oya agezeza kukola ekitufu ekiriyo. Sura tunisa, aya chikumunkaga. Wabidhurumi minaladhina hadu, harramna alihimu tayibat, uhillat lahum, wabisadihim ansabili lahi kathira. Ezo, venjo gede waguru, ne aya jema wade ne ahadithi ezo, chiba chida ganti, kathrat ilmaas, kasta ama zambi gaitirida. Mazambi ne gaitirida mnyumba yo, buli mukozi, gubalecha awaka, abiringa yamba omuchara kumirimu, atenga sebaka amufula muchara we. Obo mukozi azize, omuturugunya. Kuza za waka ate umye sente. Tosola kufuna baraka mu nyumba yo. Ila tosola kufuna baraka mu business. Amazambi getukola. Yensonga ruachi baraka. Nemi kisa. Nesente za fizike indira. Echo kubiri. Kathratil halif. Ulaira laira. Ngo muntu. Inachi otunda. Obo otunda taka. Obo otunda rugoye. Obo otunda biakulia. Olimuduka. Ulicho utunda, wallahi, wallahi ndi yako kano, wallahi sikusede, wallahi kano chendi yako, wallahi, wallahi. Echukuru miyona, la yazidu fi rizkika inhalafti. Mubola yidi Allah ngotunda, echikenda kuongeda kulizikiyo. Ate, wala yankus min rizkika inlam tahlif. Nimi mubanga tula yidi. Nchisora kukendeza echo. Allah subhana wa ta'ala chitakuteke lukufuna. Yopo inti mkulu. Mbobanga olaidi. Nchigenda kuongeda kuliziki. Allah jagenda kukulu na kuolaidi. Atila mbobato olaidi. Nchigenda kukendeza kwecho. Allah chakuteke lukufuna. Yensonga ruachi. Hadithi eno mujuwani. Kerimu Bukhari. Enkumi pili. Chinana mu musanfu. Bukhari, enkumi biri chinana mu musanfu. Ne muslimu, hadith, lukumi murukaga, mukaga. Lukumi murukaga, mukaga, muslimu. Bukhari, enkumi biri chinana mu musanfu. Nabi sallallahu alayhi wa sallam ya gamba, al-halfu munafikatun lisilati. Mumhikatun lilbarakati. Kugamba omuntu bwabala ira nga bwatunda ekyo kyokulayira nga otunda kireeta obunnanfuusi mu kugulana kwammwe. Kugamba olabanga bw'onolayira nti ogenda kufuna naye oluvannyuma oyinza okulayira oli ssente n'azikuwa. Nyoro kubantu la hidi uhuri imba, bato uhuri imba, na binako mekereza yenga agamba, mumhikatun ilibaraka. Ezo sentize mini, ezo zofu nye mkulaira, zeziba yensivu kuyo kubira anti, ezo sentize zofu nye, zezigenda kubira mubaraka. Waluwa kisemu, yali musajja nga, alina yazari wa, musajja yazari abana basatu. Na yeti yali mwavu ngali makati abana babiri bafuna sente zitalinalina abana babiri bafuna sente zitalinalina okusafuna abiranga sente zitalina oluvannyuma tata wabwe narwala chava okusatu agamba nti engeri kitata jala denti omuntu bwajjanja bomulwadde agaggawala badde saba bakulu bange bana babiri abagagga banzikirize nze nzijanjabe muzeyi Allah kwa bayisiza okugawala kwange. Ne bamugamba nti naffe twali tukyayagala obugagga naye ky'obanga okitutte olina kubeera nga otukakasa nti okwo ssente ez'obusika nawe togenda kufunako ofune ezo ssente ez'okujjanjaba taata waffe. Muvubuka n'agamba nti kale era najjanjaba taata we for a long time oluvannyuma muzeyi n'afa. Nebagabana ebyobusika byonna ababiri ne babitwala, nono nasigalanga mwavu.
acha wamu necho nga ino mchiara. Oluvanyuma narota Mungu ya sindika malaika. Nemugamba mutichitoto che. Entigende waliye manga waliyo sente satu. Obadili hamu satu. Obadola satu. Na ye ofrenda wechokulia. Na gamba ne sente ezo edole satu ezo zongambi. Muli mubaraka. Na anekatazili mubaraka na yuja kufuna chokulia. Na agenda ngo mukazi amugamba twali chakulia. Na agenda. Na agenda jialo senga sente wezili. Na asima sente na azisangayo. Ya na agulebia waka. Sente nezibu wawo. Ya sente wezili wezibira. Enkera ngo mukazi agala bidala. Mungu nadamu na amolo sechiro. Nga mugamba genda kumutibu yeguti. Wansuwa kumutibu wazidola bili. Bonoba ozifunye. Mulimu jakufuna mwecho kulia. Ono munadini na agamba. Nezi limu baraka. Na agamba ni ya ahti muli baraka. Mukazi na mugamba anti. Agentu gentu zige yoku wa kwezi chakulia. Niba genda niba sima. Nacho chari cha magiro. Mnini wiyarota gendo kusima anga sende wezili. Ya na agule vya wakasa zinezi kwao. Vya kwao na damu na alota. Shoto lechimu gamba anti. Genda kumutio gokudako. Waluo dole emu. Jidole emu. Ne mulimu baraka. Omukazi na agama tugwe genda weka. Dole emu ateli mubaraka. Necho wukula ugule yake uwenyanja. Nga ulikenyanja kagula dola. Chitundu cha dola. Wadili hamungata. Oluvanyuma yo musajja ekaye yagenda naye ye ng'akitegedde nti ezo sente zirimu baraka. Naasima ekinnya n'asangayo dirhamu emu. Era addayo bw'atyo awaka ng'omukazi yamutumye ekyennyanja obwennyanja buno ne batambuza ku kkubo. N'amuwa dola emu oba dirhamu emu oluvanyuma n'amuwaayo kasiti obwennyanja bubiri. Ono n'atwala ebyennyanja era ati sijja nakubisusa genda. Ni mukazi na mugamba nti bibi ebyennyanja obirongoosa n'akwata akaso n'alongoosa ebyennyanja bibiri ogenda okulaba mu byenda by'ebyennyanja nga mulimu amayinja agettendo nga gagula ssente buwanana era omuvubuka n'akwata amayinja ago nga asobola okugagula yali kabaka kabaka n'agula essente ziyagula amayinja ago nga ono muvubuka ye wokubiri mu nsi okusinga kabaka ssente. Yaddira kabaka mu bugagga n'afuna ssente nga zisinga ez'abaganda be era nga zisinga n'ababadde abagagga ku nsi. Kiba kitegeeza ki? Baraka kiyinza okuba nga kitono naye Allah n'ateekamu baraka kye kikulu. N'olwekyo kwegamba oyinza okulaba nga bingi. Naye nga tebiri mu baraka biba tebirina makulu. Naye kiyinza okuba nga katono ate nga kekali mu baraka. Ekyo nno kikulu. Olwekyo kwegamba bw'oba ng'olayidde tekitegeeza mbu nno nti eriziki Allah gy'abadde agenda okukuwa tajja kugikuwa bw'oba tolayidde. Ate bw'oba nga tolayidde tekitegeeza nti tojja kufuna riziki Allah gy'akuteekedde. Ekyokusatu. Al-ghish wal-khida'. Ekireetera okubeera nti baraka zaffe Allah zikendeeza mu business zaffe. Allah n'akendeeza baraka mu masomero. Allah n'akendeeza baraka mu mayumba gaffe. Al-ghish wal-khida'. Okumpanya n'obulyake n'okuttirira. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba hadithi eri mu Bukhari bawandiika. Hadithi eri mu Bukhari. Enkumi bili, chikumi mokumi. Bukhari, enkumi bili, chikumi mokumi. Muslimu, hadithi lukumu bitano, asatu mubili. Muslimu, hadithi lukumu bitano, asatu mubili. Nabi sallama ya gamba. Albayani bilkhiyari. Ma lam yatafarraka. Fa insadaka wa bayana. Burika lahuma fi bay'ihima chikuru wa in kadhaba wa katama muhikat barakatu bay'ihima mu olwo app omuntu gyosobola okuyingiza ku simu yo
no Buhari aniani ne hadith no zifuna tengo zifuna mu luzungu oteka mu tesi nti Buhari ngatinga hadith eno oteka mu Buhari no, no samu enkumi bbiri chikumi mukumi enamba ya hadithi hadithi yongeja nange apo yongina kusimu yani nolo chukigamba urusi wema nga wadde enamba ya hadithi urusi sigazia nyo kugenda wala kuwanga machi manye tina ugo jifunyao hadithi ya feri mu Buhari enkumi bbiri chikumi kumi na tano muslimu hadithi lukumu bitana satu mbili nabia gamba albayani abagulana omuguzi n'omutunzi bil khiyari balina akasera kokwekenneenya kikyagula n'ekyo kyatunda maalamu yatafaraka nga tebanna bakwawukana wamudduuka obali obalambulira ekibanja n'ebirala naye fa in sadaka senga wagula n'atunda nga bonna beerufu ate nga boogera mazima wabayana buli muntu nayogera akamogo akali ku ekyo kyagula oba kyatunda buri kalahuma fi bayihima Allah ateeka baraka mu kugulana kwabwe ekyo kikulu baraka ejjaddi nga waliwo obwerufu mu kugulana nga temulimu bukumpanya na kuttirira ekiddako kikulu wa enkadhaba senga obaawo obulimba wakatama n'okuttirira n'okubikka akamogo muhikat barakatu bayihima Allah subhanahu wa ta'ala omukisa ne baraka mu byotunze ne mu byoguze Allah subhanahu wa ta'ala yonna bijjawo asifunako kino kikuze siringi bitaano ate ngenda kukifunda bitaano mu bbiri nfunako bbiri zokka niye ate ng'olimba ate ng'ogenda kukitunda lukumi n'olwekyo kwegamba wa enkadhaba senga wabaawo okulimba wakatama n'okuttirira n'okukweka obumogo muhikati barakatu bayihima emikisa egibadde gigenda okubeera mu kyoguze oba mu kyotunze Allah subhanahu wa ta'ala agira ki abijjawo fakathiru minannasi abantu bangi fil bai'i washira mu kugulana ne mu kutunda yalje ila alghish walkhida bakola obukumpanya n'okuttirira n'okubikka obumogo hatta yabia silaa nga yagala okutunda ekyo kyatunda oba okugula ekyo kyagula nga attirira tayogera mazima ekivaamu Allah subhanahu wa ta'ala baraka nga agigyamu n'olwekyo ekitwala emikisa mu maka gaffe ekitwala baraka mu mayumba gaffe ekitwala baraka mu bizinesi zaffe n'emirimu gyaffe okuttirira n'obutaba bwerufu n'okulimba n'okubikka obumogo kw'ekyo kyotunda n'okubeera nga toli mwerufu obwerufu watendo obukumpanya emikisa gigenda ekyokuna atta'amul birriba ekintu kino kikulu nnyo ate mwabuwangalira mu nsi ez'abazungu ate kiyitirira buli kintu kyonna bakiteekako riba buli kintu kyonna tusabamu ngu atweyibirire ne bwobanga gamba akatono riba yennyini ekisinga okutegerekeka obulungi ng'abantu bakitwalanga mu mayina omuntu okwo okubeera ng'obadde okuba essimu ng'oyogera then airtime naggwako kati kampuni n'ekugamba nti oli wa ddembe okwewola airtime onoosasula oluvannyuma n'onyiga n'ogamba yes kikuwadde airtime wa lukumi naye ogenda kutuddiza lukumi bibiri n'ogamba yes eyo kibategeeza riba ekyo kyokka oba oli mu riba akthar man yataamal biriba abantu abakola mu riba n'abantu nga omulimu gwe obanga akkiririza mu interest n'ebirala kwegamba kwe kubeera nti n'omuntu afuna interest ku ssente z'aba akuwadde yahsib yalowooza anna fiiha ziyada ekyo bw'anaaba akikoze ajja kubeera nga kitumbula bizinensi ye
n'okubeera nga bizinensi egenda mu maaso. Lakinaha ziyadatun bahiriya. Wano kungulu olabanga gw'atambula era alabanga awonye ebizibu. N'ekikulu mu byonna la barakata fi. Osobola okutiba n'otambula n'okola otya naye nga zisinde zala z'okuŋŋaanya ziyinza okweyongera naye nga temuli mu baraka. Okukiggyayo obulungi. Allah subhanahu wa ta'ala mu suratul Rum. Suratul Rum aya ya 39. Suratul Rum aya ya 39. Allah gamba atya. Wama ataitum min riba liyarbu fi amwali nas fala yarbu inda Allah. Esente ze mukwata nga za riba ne muziwa abalala nga kimwagala kwejja mu bwavu oluvannyuma nga balina kasente ke babaddizaayo nga mwagala bakulaakulane ekyo tebasobola kukulaakulana eri Allah subhanahu wa ta'ala. Bantu batono nnyo ate n'abo ababa abatona abo abalaba nti bo ekyo baakiyitako ekyo nakyo just kuyitako kungulu ne at the end era bagenda kufuna hasara kubanga bino bigambo bya Allah. Allah yennyini yajaki yatugamba agamba nti abakola mu banka n'ebirala nabana abawola ssente nabana abazijjayo bo balowooza nti bagenda ekyokufuna interest n'okufuna ebbanja loan kigenda kubagaggawaza. Allah agamba kafuwe si kituufu. Wama ataitu miriba ezo ssente eza loan zemujjayo nga ziriko amagoba nga mugamba liyarugu fi amwali nas nti wanaba bafunye looni entonotono sende bajja kubeera nga bagaggawala wala yarubu inda Allah. Ewa Allah subhanahu wa ta'ala kikafuwe. In fact aya esobola okubeera nga ekijjayo mu bulambulukufu suratul Bakara aya 276 Bakara 276 Allah yali direct nagamba nti yamhaqu Allahu arriba emmaali efuniddwa nga omuntu agikuwoze then bw'obeera ng'ogizzaayo ng'ossaako amagoba kikyo egenda kubeera etya yamhaqu Allahu arriba emmaali Allah agenda kugisaanyaawo naye ate wayurubi sadaqati naye ate emmaali ng'omuntu alina bizinensi bizinensi eyo ng'etagala n'akozesa ate okusaddaaka okwo okusaddaaka ate kugenda kugaziya bizinensi kyagala kufaanaga ne hadithi ya nabi saa sallama egamba nabi saa sallama agamba allahumma salli ala muhammad nabi sallallahu alaihi wasallam agamba ma naqasat sadaqatun min mali tosobola kukwata sente n'ozijja mu bizinensi yo nga kyoyagala kuyamba munaku nakutaasa busiraamu n'ebirala n'ogamba nti ebyo bigenda kukwavuwaza nakukendeeza bizinensi ebyo byongera bizinensi olaba azzaka wassadakat bigaziya bizinensi ate riba egirawo ddala bizinensi kati mmwe musinga okubitegeera era bangi be mumanyi abaakozesa looni oluvannyuma ate ssente zaabwe ne ziggwaawo. Yamhaqu Allahu arriba Mungu asaanyaawo bizinensi yonna erimu okuwola ssente ng'ozzaayo amagoba ate wayurubi sadakati ate Mungu n'agaziya bizinensi eyo nga ezimbiddwa kusaddaaka na kuwazzaka n'okutunuulira abamasiikiini mu mbeera ey'ekisa n'okubawa ekyokulya. Waliwo hadithi eri mu Bukhari abawandiika hadithi eri mu Bukhari 1285 hadithi 1285 nabbi saa sallama yagamba bassahaba ekiro nabadde ndo naloose ekiro ne ndaba abasajja babiri nga bali mu nnyanja naye ng'omu ng'ayagala kuva mu nnyanja nga abdikidde ayagala kubeera ng'onaamutaasa oluvannyuma ate ono yabadde ayagala okuva mu nnyanja oli n'akwata ejjinja eddene n'alikuba ku mumwa gwe mu feesi oluvannyuma n'addayo wansi
kubotomu ya chienyanja. Nadamu na koma wu, na yagaranga atuse waguru kubiranji avamuchi mnyanja. Na akwate jinja, nadamu na alimu kubakufesi ne mukamwa, nadayo wansi. Na binabu uza chivuliru, abubibaruwa. Nabi sallallahu alayhi wa sallam, alevi raaitahu, oyogowala vye, inga pamu kube jinjiri ya manja, nadayo wansi kubotomu ye uomuga. Kilo riba. Bibali kuno kunsi nga enkolagana yabwe mu business bwe kubeera nti akuola sente oluvannyuma okuzimuddiza olina okuleeterako amagoba. Eyo ekyo kye riba. Omuntu kwe kumuwa ebbanja abeere ng'ava mu buzibu naye bw'abanga ebbanja alisasula alina okuleeterako ate amagoba. Kati awo. In fact, teba buzibu. Watu mwija mwuzibu. Wabula umutawu mwongela bizibu. Uleda alimu bizibu. Ati no mwase. Aina zilo umala kuzuku unyula kuhunyula ku. Okujuza saini inga wano, saini inga wano. Bizibu ati vya yongela bizibu. Nure chukwe gamba. Echileti la business za foku wa ataamu lubiriba. Fai. Echokutana. Adam riba biata ila. Omuntu kubira anga tosima. Echo Allah subhanahu wa ta'ala chaba kuwadde ne chaba kugeredde. Hadith eno ekijjayo bulungi eri Musnad Imam Ahmad. Musnad Imam Ahmad hadith emitwalo ebiri omwenkumi bbiri nedda. Hadith emitwalo ebiri bibiri nsanvu mu mwenda. 20279 emitwalo ebiri mbibili nsanfu mwenda. Nabi sallama ya gamba. Inna Allah yabtali abdahu. Allah subhanahu wa ta'ala agina nagezi somwana adamu. Bima aatahu. Kwecho chaba muwaddi. Kwa chitegeza. Biyon nabi ya tulina. Allah yabituwa. Inna Allah. Allah wa wakburu. Yabtali abdahu. Agezi somwana adamu. Bima aatahu kusendeze ya muwa. Uwe mbuzi, wachichi vyona. Na ye, faman ravu ya omuntu asima. Echo Allah chamu wade, ne chamu gerede. Faman ravu ya omuntu osima. Bima kasama Allahu la. Echo Allah chaku gerede, ne chaku wade. Nogaba alhamdulillah, chino Allah chamu gerede. Baraka Allahu lahu fi. Mungu ateka mubaraka. Echo ndo chukuru. Tanzilimu. Inna Allah, Allah wa wakuru. Yabtali abdahu. Asubula okuwe chikizo omuduwe. Bima atahu. Ate kwecho chaba amuwadde. Faman radhiya omuntu osima bima kasama Allahu lahu. Echo Allah chaba kugeredde. Nogamba kantambwe na chino. Chino Allah changeredde. Barakallahu lahu fi ehu chenyini wa uchisima Mungu achiteka mubaraka. Echidako. Mwamalu kuchiteka mubaraka wa wasaahu. Ate Allah na achigazia. Echidako. Wamala miyabba omuntu abata simie. Echo Allah chaba muwadde. Lam yubarik lahu fi. Mungu tachiteka mubaraka. Ajwa mbapadeshino. Ziba sebe. Nchichija kuhunzu kusa. Ete chikenda kukusa. Echo chwa kuwade. Alhamdulillah. Ngeina chino. Chichiga mchikuru. Alhamdulillah. Ngeina chino. Uliya kuwade. Akadeka maloku wala mungu. Mpade chichi. Wacho wala. Wale tochiina. Uliya chukuwade. Then khalas. Genda necho chwa kuwade. Chitono chinji. Mwanga wale tochiina. Ele chibadde magezi go. Ayu wacho gama antio sende. Walu hadithi endala. Ili muslim. Ya gara kufana gana neyo. Muslimu hadithi. Nkumi bili. Bibili chinana muemu. Nkumi bili. Bibili chinana muemu. Anna rajulan. Ata nabiya sallallahu alayhi wa sallama. Yastat'imuhu. Walu musajja. Kumulimi kwa nabi sallallahu alayhi wa sallama. Yawasu mchara. Wamalo kwa somchara, ate mukodomi we najia. Tumukodomi wajia,
nga tuwali chakulia. Kusaja naduke misinde, nagende wa Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ngo muzikite kukubieko. Nagamba ya Rasulallah, mfunyo omugenya waka, ati nakamalo kuwasa, niyo mkongu ku, niye nange sibite kira, soko mpeye ngano, chepati zozi belenga waka weziri. Nabi nava, bikwe chocheri asomesa, na ingira mnyumba ya Aisha. Najayo engano. Engano wakaunga. Najayo engano zaali kilo bili n'ekitundu. Nazimua. Nabi namugamba ebigambo bino wammanga. Olirake. Eze engano zenkuwadde. Togenda kuddamu kugula engano mpaka kufa. Sata akul min. Ogenda kulya ku ngano eyo. Anta. Gwe nyini gwe. Wamra atuka ne mukyala wo. Wabai fai kuma. Nomu genyazze. Nomu ano omukazi kwa joku za loyo. Eyaka fumbiluwa. Nagamba nomu zukuru nomu zukuru. Sunu chavaga amba. Ya Rasulallah. Ompande chito bili ne chitu. Ate katibyo ngamba sibite gira. Basaba nomu gamba sirika sirika. Tuwa gala bigambo. Tuwa gala bigambo vya nabi. Mugamba ono tiyasima nabi kya mugamba. Munga nga sibitege. Nagamba weze chen kugamba chiecho. Nemba dencha yo gire bidara. Nga hadithi wegamba. Anna rajuran omusajja. Ata nabiya sallallahu alayhi wa sallam. Yaji wa nabi sallama. Yastatuimuhu. Ayaturminuhu ta'am. Nga musabe mire yukulia. Fa atuamahu. Ati mire jiamuwe ngano. Shatara was shairi. Chilo bini na ichitundu weze ngano. Fama zala rajulu ya akul minu. Omusajja na hani kukulie engano. Ningu mkazi atugamba. Nasende engano. Nga first of all unya. Akasu akaronji. Nga choku bilibu yensena wente engano. Nga yedawu. Nasende engano. Nga jase nyingi yedawu. Ningi ili mkavira wika tikatundu. Ninga jase na. Nga engano yedawu. Nibabiranga wali ya kungane yoye. Omusajja semaka ne mushara we awaka nomuko nomugenye yazze shahar omwezi ne guyitawo just nganeemu eri mukaveera tegwamu kilo bini n'ekitundu ne bagenda ku mwezi ogwo kubiri kilo emu n'ekitundu kilo bini n'ekitundu tezigwawo ne bagenda thalathata ashhur emyezi esatu nenga bali engano olweggulu n'emisana ne kumakya. Omusajja kyavaga mamukazi we ne enengano nabijja tuwadde ete gwayo tutinze okulooza ne zero kito bili ne kitundu nyatinze okubanga asawo namba na tiyategeera even if wadde yali nsawo namba twasobola kujira ko myezi esatu natende bakugwawo namugamba kicho yagala nagamba njagala eno ngano kujira kujipima. Omukazi amugamba opima yaki. Ekikulu ngano weri tujiria. Kasi wacho ojipima. I just njada kujipima. Njiko mia wanda bebo yenkana. Chisaze wongu omusajja waka. Omukazi nakwate ngano na ajimua. Fa akala. Nagena kuminzani. Na ajipima. Neba mugamba ziri chilo bini na ichitunga. Omusajja nakuma wongu asekwa. Nagamba ngano madensi kakasani ngano bini na ichitunga chilo. Na ichitengede chilo bini na ichitunga. Netu wakazidia emyezi esabu tetegu wao. Na atuka waka na ajua mchala we. Mchala wa gendo kujibu kula kweti. Ngate mchali muka wao. Atenga sisi njeru ngabu ya wade. Olifanyimu wa gendo kusena buwati engano. Engano tiyada wao. Engano negu wao. Omukazi na akawa. Na mugamba duka misinde wanabi. Omugamba engano na demu ayo simiremu echedua. Barake baddemu esigaremu. Oluvanyuma musajja daduka ngayenyini neyenga wakaba. Awa ingira wati muzikiti na biti ya mukiriza kogela chigambo shona. Obula ya mugamba anti laula mtakiluhu. Senga tuwagenze kuminzani kusiku enganeyo kujiteka kuminzani. La akalto minu. Mwandi baddemu li enganeyo luverera. Wala kama lakum. Eda mwani inganenu ya nivadeo abada. Naba zukuruwa nivadeo wajiri yako.
ni problemu tuwakirize kyo kyenkuwadde ate nga kyenkuwadde kirimu baraka n'okitwala ku gundi eriko kukipima Mungu n'atwala kiki omukisa gwe. Ya hadithi yaffe inasoso okusoma eri Mustad Imam Ahmad hadithi emitwalo ebiri mu bibiri nsanvu mu mwenda inna allaha Allah wa waggulu yabtali abdahu asobola okugezesa omwana Adamu bima atwahu kwekyo kyaba amuwadde faman radiya omuntu bw'osiima bima kasama allahu lahu ekyo Allah kyakugeredde baraka allahu lahu fi Mungu akiteekamu baraka naye wawasaahu n'okukigaziya Allah n'akigaziya waman lam yarda bw'oba tosiima ekyo Allah kyakuwadde lam yubarak lahu fi Mungu baraka ng'agitwala. Nolwekyo ekitwala baraka mu mayumba gaffe siwo ate kibe Shane was only muted. No. Right. Echo mukaga. Tuli ku bintu ebitwala baraka n'emikisa. At-tama wa al-hirs ala tarab ad-dunya. Omuntu okubeera nga buli kimu okyagala. Na kino okyagala. Enze kati ze mbadde nnyo mu fildi y'okusomesa n'okubeera mu masomero. Oyinza okusanga omuntu nga akoze essomero oba tugeze nasale middle class, baby class, ebyo biki ne kakwatayo bulungi n'agamba tukole kati primary n'ateekawo primary n'agenda ng'atambula buli mwaka ayongerako kirasi mpaka ku P7 nagati bana abaana bali balungi nze mbasomeseza okuva mu nasale katuteekewo secondary n'ateekawo secondary nayo ne mpaka ku senior 6 nagati bana abaana bali nasookerako nti tukole university kakati gwe weka gw'osomesa obeere nga gw'osomesa nasale gw'osomesa primary gw'osomesa secondary ne university n'abali ku PhD byonna kakati teriyo masomero malala gonna gakola ebyo. Olaba n'abaana balunda egundi emmere y'enkoko n'ebyala abantu kano kuyaga nti munamu mugende mulunde ate munaba muzimaze okuziro nja kuzibagulako olw'ensonga nti kati nga sekalala bw'akola ayinza okuwa abantu nga 10 bagende balunde enkoko ate oluvannyuma yennyini aga n'azibagulako naye nga yazibawadde lwaki kweggyako nnyo stress okwagala ebingi si kuggwa maddu kugamba buli kimu kyonna okyagala tugamba omuntu okubeera nga buli kimu okyagala nga buli kimu kikyo ekivaamu oba tosiima ne Allah subhanahu wataala nga baraka agikuggyako. Hadithi eri mu Bukhari 1472 fakti kangaziyemu katono wano yali Hakimu Ibn Hizam Ibn Haram Hakimu Ibn Haram oba Hizam ekikulu Hakimu yali okumulembe gwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali mwavu oluvannyuma n'agende wa Nabi sallallahu alaihi wasallam n'amugamba nti ya Rasulallah embeera si ya mulembe mpayo kasente. Nabi n'akwata kasente n'akamuwa n'agenda n'akalya ne kaggwawo n'akomawo ya Rasulallah kaweddewo n'akwata sente n'amuwa n'agenda n'akalya ne kaggwawo n'addamu n'akomawo Nabi sallallahu alaihi wasallam n'amugamba ya Hakimu Hakimu nkubuulire inna hadha almal essente zino z'olaba khawiratun hulwatun ziringa tunda liwoomerera naye ekikulu mu byonna faman akhadhahu bisakhawati nafsin burika lahu fi bw'okwata sente n'olisivinga sente nga osigazza ensa n'osigaza ensaazo esene n'ozifuna mu mbeera ennungi bino ebyokuddawo nze ku sente tombuulira nze ku sente simanyi Luganda
nze ku sente simanyi busiramu kati butomanyi busiramu ku sente tomanyi busiramu ku toto sente tetu tomanyi na Luganda ekito mukwano kuwalana kwazika nebiki biki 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 noteka moto mumayumba go ninga moto zonna ziruwanira bintu byo ekito mukwano kuwalana kwazika okusonywa sonywa nejukira che wankola wazze kulya na kubala bana ugamba ebintu ntu byonna ebiraga muno ntu bintu byonna byagala neiba tosobola kumwa kusowani nga agenda kufumbiza tosobola na kukwata ku ntebe nnungi abakubada bagenda kutuula buli kimu kyonna okyagala ate era unaku oyongera ku birala emmotoka gye wayigiramu okuvuga weeri emmotoka endala ezize nayo n'ogigula n'endala nayo n'ogula zonna ziri awo zivudde mu luggya naye nga taata wali kagaali muganda waakuddako wali kagaali naawe muganda weguddako wali kagaali ekkanzu zonna ziri awo tozambala zonna ziri awo muganda waagenda okusaala ekkanzu erimu ebituli faman akhadhahu bisakhawati nafsin omuntu senga essente azikwata mu mbeera ey'obuntu bulamu n'ekyendo n'okugonjebwa n'obuntu bulamu buli kalawufi ate ekyo ky'ofunye Allah akiteekamu baraka n'omukisa waman akhadhahu bi ishirafi nafsin omuntu okubeera ye nga agamba nze ku ssente tombuulira nze nfa n'omuntu ku ssente lwaki tofa wekka lwaki ofa ne munno ku ssente omuntu agamba nti nze ssente nzita omuntu mungu takutateekamu baraka nabi n'agamba kalladhi yaakul kifaanagana ng'omuntu ng'alya wala yashba ate nga takkuta kakati hadisi gyekoma baddesi gimazeeyo naye hadisi ekiddaka awo nabbi agamba alyadi lulya omukono guno ogwa waggulu guno ogugaba khairu min alyadi sufula ate kusinga guno omukono ogusabiriza ogwa wansi ekyo nno kikulu alyadi lulya omukono guno ogugaba khairu min alyadi sufula gusinga guno omukono ogwa wansi ogulembeka ogusabiriza kiba kitegeeza ki buli kintu kyonna tosobola okukimalayo tosobola gamba mbuno nti nze nnyina ekirooto kyange okubeera nga nteeka wooteri buli nsi yonna nakati buli nsi yonna bwoteekemu wooteri eyateri yo nsi aba basobola kukola wooteri kulako kyosobola okireke lwaki ogenda ku stress kino ky'olina kimala then oluvannyuma gwe fa then abaana abalala banaakola ebirala ensi ogenda kukiberako lubeerera n'olwakyo kwegamba nze siyomba zigasinja kuyiyo pointi yange nti tulina tama infacti n'abaganda bakiganda waza ettama attama walhirsi fi talabi lmaali wa fi talabi dduniya okwagala okukola buli kimu ekivaamu ebyo ebingi by'okoze bano bakubba na bano babitwala tetoliiyo naye nebabitwala mungu n'abisaanyaawo nti omusajja yali mukaga n'essente zaggwawo kiki ekyazitwala yalina ettama n'olwekyo ettama bitwala ebirungi era bitwala essente mpitirivu omukazi wo gw'olina mungu gw'akuwadde era omufuna mu makubo matuufu then baleese omukozi awaka oba baleese mwannyina ate lwaki oyagala mwannyina ate lwaki oyagala muganda we aye lwaki oyagala ate omukozi awaka buli abazze mu maka aba mukyalawo si kituufu akli lmaali lharamu ekyomusanvu okulya emmaali ya haramu ekyo nno kikulu hadithi eyinza okukijjayo bulungi musirimu wandiika hadithi eri mu musirimu hadithi 1052 1052 nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba faman ya'khudh maalan bihaqqihi omuntu bw'ofuna ssente nga ziyise mu makubo matuufu yubarak lahu fihi mungu ateekamu baraka ekyo kikulu omuntu bw'ofuna ssente nga ziyise mu makubo matuufu mungu ateekamu baraka waman ya'khudh maalan bighayri haqqihi omuntu bw'ofuna ssente ng'oyiye musaayi batima bannaabwe bijambiya famathaluhu oyo nno afuna ssente mu mbeera etali ya buvunaanyizibwa kamathali lladhi yaakulu wala yashba kifaanagana ng'omuntu alya nga takkuta
Nakati bubera ngolya natokuta otulugenda kukomeri walufusa kasasiro kasasiro olabane kasasiro yenyine tukalega nti kati banange nzi nkoye mu muntu ali kati birwacho lya natokuta buli shindisho nacho nacho na ekijja nze kusente tombulira ogenze wabwero osubudde nabane ebibiddwa no mu Uganda byobisubula nona afunye setback mu business tusobola kumuyamba kujja kwera okuladduka alye nakati gwona otunda wonna wawo wa muntu omugwa gwotunda ngogwotunze ensi yonna kyobola bangu olyaga nti nze kati nze ngenda kukuza ba basubuzi ate kati abaga retail mugenda ate wagundi nze kakole sukaali oluvannyuma muteeke mu kikuubo then ate wo mu kikuubo nane nkakamuguza ate agenda kumutwala ebutambala then ate we butambala naguza ate agenda egomba then we gomba aneko kubeera ng'atunda kirembo kito bbiri kito ssatu kito bbiri kito ebu bwe bityo ne ati gwosuubula sabbuuni yenna mu bungi n'ekitole okituula ekitole kya sabbuuni n'omuti ogutunda kati wakitulekera abantu bakine nze ntunze basuubuzi faman yakhudhu maalan bihaqihi omuntu bw'ofuna ssente ng'ozifuna mu makubo matuufu yubarak lahu fihi mungu akuteramu baraka waman yakhudhu maalan omuntu bw'otandika okubeera ng'oyagala kufuna ssente bighayri haqihi mu mbeera ey'obulyazaamaanya n'okubba banno famathaluhu ekifaananyi ky'omusajja oyo afuna ssente ezitali mu makubo matuufu kamathali llazi yakul afaanagana ng'omuntu ali emmere wala yashba nga takkuta ne hadithi endala eri mu musilimu hadithi 10:15 dhakara sallallahu alaihi wasallam arrajul nabbi yatunyumiza omusajja yatiru safari ali mu safari atambula mu makati g'olugendo ashaatha akhbara enfuufu emujjudde tanaba na kukyusa ngoye tanaba na kusanira ku nviiri naye ng'agenda kuyita mu luwenda waliwo ensolo enkambwe ate ekitundu ekisigaddeyo kyekitono okusiga ku kitundu ekiri emabega nga ayina okubeera nga ekimutaasa dduwa agenda kuyita ku nsolo enkambwe agenda kuyita mu kibira agenda kuyita mu luwenda mulimu ababbi mulimu abayaaye mulimu ensolo enkambwe naye nga kyakola alina kusaba dduwa akola atya nabbi sala sallama kyava agamba ebigambo bino wammanga yamubbi yadayihira sama awanise emikono gye mu ggulu asaba edduwa ya rabbi agamba ya Allah ntaasa ya Allah rabbi ya Allah nyakwita wano ya Allah emisege nabbi neewunyanga agamba wa mat'amuhu haram emmere gyalya ya haram wa mashrabuhu haram nejuisi gwalina n'amazzi galina ganywa byonna bya haram wa malbasuhu haram n'engoye zenyini zayambadde nazo yabba bubbi engoye zayambadde enzibe agenda okusaba edduwa emmere gyalidde enzibe agenda okusaba edduwa omuntu oyinza otya okutema atema munne omusaayi gwe gukuyiikira n'obeera ng'ofunye amaanyi agagenda ku bbukya bakutemera ekiro y'ennyama bbiri nabbi kyeyewuunya wa mat'amuhu haramu emmere gy'ogenda okulya ya haramu wa mashrabuhu haramu ebyagenda okunywa yabbye bubbe wa malbasuhu haramu n'engoye zayambadde mwasabire edduwa nazo za haramu nabbi n'abiwunzika n'abigattagatta mu kintu kimu kyali kya bbeeyi waghudhiya bilharami ye yennyini atonnyolokoka haramu mwereere myaka 40 emabega byonna haramu kati entuyo zonna ezimuvaamu haramu nabbi kyava yeebuuza ng'agamba fa anna yustajabu lidhali ayinza atya allah okumwanukula edduwa tasobola kuyita mu luwenda era ebisolo zijja kubeera nga zikulya nolwekyo kwegamba lwaki bizinesi zaffe zidda emabega akil elmaali lharam okulya emaali ya haramu ate bwe kiba nga mugenzemu emaali abamulekwa ate kiyitirira 5 ekyomunaana el akil furadan
wano twayogera obintu ebireeta baraka okubeera nga tulya nga tulira wamu nga hadithi gye twasoma wiki eyaggwa but one hadithi eri mu sunani ya Abi Dawuda 13:74 13:74 Nabi sallama yagamba ejtamiu ala ta'ami bembamwa muli ya emmere mulire wamu wa kurismallahi ta'ala alayhi era bemba muli emmere male kusuma bismillah nga mugenda okulya emmere yubarak lakum fi Mungu ayigenda kuteeka baraka mu mmere yo gemulya mulire wamu oba muye kulujjuliro lumu omwe na mutule ku dining yemu kugamba enva ziyinza okubeerawo nga n'emmere weeri then nga buli muntu alina essowaani ye buli omu n'asena ng'ateeka ku ssowaani naye nga mwenna muli wamu ate ekiri best we kubeera nga tulira ku luseniya just luseniya lumu mwenna ne mulira wamu maama taata n'abaana emmere Mungu ateekamu baraka ate kasita emmere ebeeramu baraka then kati ekyessente kiba kirina kubeera nga kigaziwa fine waliwo abamu ku wasalafu sala baali bagenda mu lutalo naye nga balina gye bagenda okulwanyira tali basiraamu kati enjala n'ebaluma ne balaba omukyala ali mukadde nga atunda entende ne bagamba nti tuge tukubali ku ntende amir owa safari yali amiri w'olugendo kyava agamba nti atutambudde ffenna wamu era tugenda ku jihad nga tuli muntu omu then kahiro waki twagala tukugule entende buli omu ali yekka ayagala okugula entende sente azimpe nze amiri oluvannyuma sente zonna zigatte tugule entende olw'ensonga nti mulimu ffe bwe tutambudde nawo mu safaali mulimu abatalina sente za kugula ntende era mwalimu abagagga n'abaali mu middle class n'abalala nga talina sente zigula ntende bo baleese emibiri gyabwe ku jihadi fi sabiirillah akati abagagga ne bawa amiri sente zaali nnyingi ne abaddako nabo ne bamuwa sente okusinziira ku mbeera zaabwe abaavu ne bagamba amiri tusaasire ffe tetulina n'agamba aki wali buzibu tugenda kulya ffenna ekyo nno kikulu ya hadithi ya nabbi egamba nti emmere y'ababiri emmere y'omu emala ababiri emmere y'ababiri emala abana ate emmere y'abana emala abantu munaana hadithi entuufu tegenda ku kigambo kati oluvannyuma amiri n'akwata n'agamba naye abagagga baleese ssente zaabwe nga nnyingi baagala kulya zino entende ezi eza first class n'agula ezo nazo zaali nnyingi zaali zisinga entende kubanga baasinga okuwa ssente n'addamu n'agula entende eza middle class nazo nga eziddirira oluvannyuma n'agula entende ez'abaavu ezivunzevunze ezo ezikaddiye faajifaaji nga nnyingi nnyo yakendeeza ku muwendo gw'abagagga n'akendeeza bano bali moderate abali middle then kati n'afuna abawansi okubeera nabo bajja ki kati n'agula entende zonna faaji then ez'omumakkati ne supa kati amiri kyava agamba kati tulina okukola obuvunaanyizibwa nti mulimu abamu nga tebalyanga ku ntende za faaji abalala tebalyanga ku ntende za makkati ate abalala babadde balya ntende zaki zisuba kati katuteeke wamu abaaguze n'abataaguze fena tulire wamu nebagamba wali buzibu n'akwata entende zonna n'aziteekamu mu kisawo kimu n'akola mixed n'agira bwati mu kyanganyiko n'akyanga kyanga oluvannyuma n'ateeka ku ogundi ku lusaniya nga lunene oba wessuuka nga nnene omukazi gwaguzeeko entende ng'alaba nebagamba bisimillah twandika okulya ekyewuunyisa ku basaaba bannabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam buli muntu yakwatanga ntende faaji yalyanga buli muntu ng'akwata ntende faaji entende ya wansi nga n'omugagga fugge nga naye akwata ntende neyawansi yabanaku gye balya
Nabana kuna mani wali entende zao. Elanga nabana wana kukata basu wate kulia entende za bagaga. Oruwa nyuma entende zino ezili fresh. Entende zino ezili super enonji. Nezeke kenunula, nezisikalazo kukawezi, nezukola omutu umaweguti. Ngabudi yungu agamba mune diya kumutende zili alati haazi nizukuse, haazi nizukuse. Entende zine zili super nezisikala wu. Yame chuchuku. Entende zine zali super nezisikala wu. Amini nagama entende tuzijepo nani bagana. Amini nagama ati problemu, zine lese problemu. Nibagama tituja kuzili ya, fituli ndio kuzili zibala. Amini chavagama wanuadu waba naku wa mali wanu. Nibagama webali ya wanaku nibajia. Neba kuwate entende zine enonji. Neba zizuwa wanaku. Wanaku neba gama mwemuli barunji. Mulagawa fijadi fisabili. Lanaga nafe katuwe yungeku. Uruvanyuma wa saba neba genda. Uruvanyuma kama mazo kugenda. Banebali bagendo kuwana vuhu na vuhu neba jia. Omavu tiyaria. Omugaga yaria entende zenga alieka. Nono le mumakati. Nena ya entende zize. Mulio munga alia. Nga mwono noma langa atunida mune, manaba futibali dadala. Mkazi chavaga, amba mwela gawa. Oloba sabati na bibi tukendo kuruwa njisa. Mkazi nagati mkenda kubaruwa njisa. Oluwashi. Oluwe chikula chemukoze, nabali chikula chibakoze. Nagaba nange nzeke njini nsilamuse. Edini yabali ntufu mwemuli kuchi, mwemuli kubiachi yae. Bibaba gamba, engeri jabadibaguze mwenti nenge jabadibaliddemu bano bagana okulwana olutalo ne banga tetubaddewo olwa discipline yokulya nokubera nti tibaina tama kwebyo Mungu subhanahu wa ta'ala biyali abawadde tobe chikugamba musobola okulya nga muli wamu ate buli muntu nabiranga asobola okuddiza munne ekifike nyama ne mukiya mwenna nga buli omwasu nako Mungu nateeka baraka mwebyo byombadde mulya. Arutika bizina. Mubintu, ebitwala baraka, umakaga fi. Ebitja u baraka, ubizinesi za fi. Obwenzi. Chovolava, misede bisinga, fetuba kubiriza. Okubira anga wa umuasa. No kubira anga mufumbirwa. Atenga simple marriage. Awatali nyoku, uleta masafi. Nukubeda nga muvamu ebirowoozo enti omugagga ina kufumbiza mugagga. Baso haba babi tulaga. Nabi sasa lama yali mwavu. Ne yasobola okuwasa Khadija atenga mugagga. Ekyo kitegeerekeka. Babu Bakari ba Uthmani bani ba wasabachara nga bonna bawansi. Atenga bo babitiwa. Chovola banga nabi sasa lama ya gamba enti tunkahu ilmar arba'i. Abantu batunuli yansonga. Ziri nga nyamu kuwasa. Abalaba tunuulira obulungi, abalaba tunuulira ekika omukazi mwava, abalaba tunuulira ssente. Nina byagamba nti abalaba tunuulira ddiini. N'agamba fab bidhati ddiini. Tarbati yadaka. Bono oba tuwasizza mukyala obanga tuwadde mwana w'omusajja mu ddiini. Ogenda kusaba ettaka. N'olwekyo kwegamba nabi kyeri ayagala mu nsi kubeera nti nno tuwabaawo obwenzi wabaawo okufumbiriganwa senga obwenzi buyingira mu maka amaka gasaanawo n'olwekyo kwegamba ekifo ekyokuddaawo nga mumulinda bagagga bajje bawasa abaana bammwe ate nga n'abaana bennyini bali mu kukola bwenzi tekirina makulu teri kintu kijjawo baraka mu mayumba g'abantu nga bwenzi azina obwenzi yurithu alfakra buli pulesingi bwana bwavu ekyo kigambo kyaba ulama abala bagamba hadithi ya nabbi ninga ekikulu mu byonna arabika si hadithi ya nabbi ninga kigambo kyaba kakensa mu kutegera obusiraamu n'eddiini azina obwenzi yurithu alfakra buli pulesingi bwana bwavu ne munjogere nyangu endala bashiri azani alfaqra walau baada hin omwenzi muwe amawulira agesanyo kimungu ajja kumuwa obwavu
tewankubaddengo bwavu buyinza okutwala ebbanga. Inna irtikabe azina, abantu okukola obwenzi, ekyo yubidu arrizq, ekyo kisembezaayo ebyenfuna ne baraka ne ziggwerawo ddala. Wayaj'alullahu yaghdhabu alayhi, kifirako Allah okubeera ng'akunyiigira fi dduniya kuno ku nsi wal akhira. Kyobaolaba nga hadithi gye twasomye eyagala kufaanagana na bino bye twogera kati, innal abda, mazima omwana adamu, la yuhramu arrizqa, Mungu asobola okubeera nga abadde agenda kumugaggawaza naye Allah n'akikansolingamu bidhambin yusibuhu, oli zambi eddene lyaba akoze naye nga mu mazambi amanene kabedwa obwenzi. Abantu bali awo bali mu kuwoza nti nno nti ate ekikkirizibwa omuntu okukola masturbation olw'ensonga nti ate okuba muzina, ebyo byonna byonna biri ku kintu kimu, lwaki towasa? Basahaba bafuuka bajjajja, bafuuka bajjajja nga balina emyaka 23, 22. Olw'ensonga nti bafumbiza n'okubeera nga bawasiza abaana baabwe ng'abaana balina emyaka 12, 11. Then kati omwana bwe yawezanga omwaka kuko emyaka kumpi omwana bwe yawezanga emyaka 22, ate nga n'ono omwana azadde ng'afuuka jjajja. N'olwekyo kigamba ekikulu kuwasa. Then bw'oba omaze okuwasa, ate ekyo Allah yatuwa sitaamu n'atugamba nti musatu nno yakuunu fukara, abantu bayinza okubeera nga bawasizza oluvannyuma naye nga bawasizza nga baavu. Yuqinihim Allahu min fadli, Mungu ajja bagaggawaza. Eyo aya eri mu suratu Nur, omuntu wabanga atidde okuwasa lw'abaavu, ekyo Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubeera ng'akola enteekateeka. N'olwekyo kugamba nti ffe obanze entegeera yange okuddaawo okulinda bagagga bannammwe nga baavu we bali, omwavu amutwala amuwase, Mungu ajja kumugaggawaza. Aye naawe obanga olina ssente, lwaki toziwa mwana wo ng'akyali mulamu? Mwana muwe ssente ng'alina ebbaawe omwavu, aleme kuleeta ate bwavu mu makaago. Kubanga bw'anaaba agenze n'ayenda, yanabba n'agiyingiza mu nnyumba yo, obwavu nga bugenze. Ekyo nno kikulu. Enziramu, omwana bw'abeera mu nnyumba yo ate nga mw'akolera obwenzi, baraka zigenda. Ate bwe bw'omufumbiza oba n'omuwasiza n'abeera nga wasiza, ate baraka nga zeeyongera. N'olwekyo kigamba ekijjawo baraka ne tufuna setibaka mu mayumba gaffe ne mu bizinensi zaffe bwenzi. Abavubuka bangi bayina imaani ey'okuwuliriza ddalasa n'okusoma, okutema empale, okukuza birevu biki, ne pulobulemu ya zine kyaganye okutereera. Abavubuka kabeere walimu kulaba nga ali mu bwenzi ate nga openire, inshallah tunakuwa tauba, inshallah tauba zina kikulu. Mungu yabiziki ajikendeza ate n'obwavu bugenda kujjira, ate bw'owasa Mungu ateeka bbala sa Mungu atugaziyize ffenna. Ensonga ey'ekkumi ereetera obwavu mu maka gaffe ne mu bizinensi zaffe, adamu shukuri ni'am, omuntu okugaana n'okwerabira okubeera nga weebaza Allah ebyo by'aba akuwadde. Ekyo nno kintu kikulu okukijjayo obulungi. Surat el An'am ajja kyawandiika Surat el An'am aya 4, Surat el An'am aya 4. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaaba kulli shay, abantu bwe baagaana okuwuliriza ebyo ebibagambwa ng'okuwasa, baleme kwenda n'okubeera nga bafumbiza abaana baabwe, Mungu ajja kubagaggawaza, n'okubeera nga babeera balungi, n'okubeera nga babeera baddembe, n'okubeera nga beeyisa bulungi, n'obutukola bulyaza amaanya, baagaana. Falamma nasu, bwe baamala okukubayo amabega, ma dhukiru bihi, ebyo Allah byabagamba, fatahana alayhim abwaaba kulli shay, Mungu n'abateera eduniya. Kyobaolaba wano mu Uganda abamu bagamba ffe bannannyini nsi. Kati ggwe nannyini nsi? Nali ku TV wano e Uganda ne neewuunya. Infact yali bukedde ne NTV nabo babiraga nga omusajja
ngaline miaka jirimu sanvu mwetano chinana. Na gamba nti enze wanowenda zaliwa. Ngenda kweze miaka chinana. Tata wanga anzala wa muzikao. Ne jajja wanga soka na ye uri. Ne jajja owokubiri na ye aliwali. Ne jajja owokusatu aliwali. Therefore, what would you seek? Nemuchala wange na muzikao. Nagamba nono umwana ine miaka abiri mwesa. Yagambi wanowo nawa we ya gula uu. Nechita shine chibanja chichi. Nagamba ya gula uu nga achari murubutu finga tulidida wa. Kati, ulaba. Yenyini agamba wawe, ne senta azirina, buli muntu gwasanga senta azimu wa jao na abantu babafa batware, abantu ni basimula kabuli za abantu abafa. Oroko agala kucheka wenti. How come is not jao muntu abadde, not jao muntu abadde asura, not jao ne mirambo, ejiri mutaka, jaka marawe miaka chikumi mutaka, no jija watu oteke wa ente, la hawla wala kuwata ila billa. Tuli mwonsi yewunisa. Falama nasu, madhu kirubihi. Abantu bagambi bigambe yu. Nwabedanga baganyo kubiteke, yano kubiteka munkola. Fatahana alehi mwambu waba kuli shahidi. Ate mungu na wagagawaza. Na hivyo ina senta. Atuwa na ugamba. Za nina senta, nina mungu, nina mulichimu. Nizene, mweno yewe, awagabebi hapa ya bakulida. Neno ya bakulida. Yonabi vye. Ate mnanga unokula shahidi. Ate mnanga uliwashitibwa. Allah chichadako. Agama fatahana alehi mabuwa bakulishei. Allah yabagulida wuna bakulishintu chona. Hata idha farihu bima utu. Bali yao wali mkutambula, wali mkunyabia, agama fetutakwa, fetufukensi, nevidala. Akadnahum bagtatan. Mungu nabakuwala nabaguwa kuchi watu kila. Atenze muna wakula chichi. Nize mine mundu satu. Ugena kula baga agamba ine mundu satu. Nga COVID naamu kuwata nga ni mundu yewe iliao. Mundu temutasiza na COVID ya mruma. Na chika bini nafu. Ani wamaro kufata na muteka na mchiveda. Teka na matuwa la kumuzika. Mumuzika nge chichinga nge mbua. Nga kuzika nge mbua. Atengu ya ni mundu nya waka. Nesende zijudi. Tezi kugazisa. Alaba. Eyo aya mudeyo mujisome. Falama nasu madhu kirubihi. Abantu webaga ono kuteka munkola ebibagambibwa. Yadda mukujaza amanya bannaawe. Fatahana alayhim abwaaba kulli shay. Mungu yabagulira we dunia ne babira bagagga bayina buli kimu kyonna sente n'obuyinza n'ebirala byonna. Hatta idha farihu. Wamara okubeera nga bali mukulya malawunda bima utu ebyo Allah byabawadde akhadhinahum bakhtatan. Mungu nabakwata ku kibwatukira. Faidha hum mublisun. Wadda waka batuwa wangengu waka tepichi agasanga bali mukabuli. Waluo kisa la pifa. Waluo kisa edo mpavu. Nina baga amba weli muja kudemu mujisome. Muandike Bukhari. Nabata wandike nwa kisa mwaju wandike. Bukhari hadithi nkumi satu binakaga munya. Muslimu hadithi nkumi bili ruenda nkaga munya. Kanziremu. Bukhari enkumi satu bina nkaga munya. Muslimu enkumi bili ruenda nkaga munya. Labdi atu njimiza abasajja bali basatu mu bani Israel. Mwalimu Abras yali wabiguna. Abras doza weyo ya doza biguna. Wa akra. Akra wa urukuku. Aino urukuku. Nizo Abras yoro kuku. Wa akra webibuna. Wa aama muziwe. Mungu nabagezisa. Ngabali mumbira. Omu yetakula. Ibanga yona. Yetakula. Yetakula. Kuku. Mungu namulisha malaika. Kama kanti musajago wabachi. Kaka kanti na yinina skinny nonji. Ni mungu nakuwa kaswani. Skinny yange ne mvako. Akati nina agundi skin rash skin yange yonna neita kula bichi simama nkwambie oboro kuku naga chicho yagala mungu kunziliza lususu lwange runali nyina nagamba nti bismillah namukwata ko
namusomere dua olususuru onna erubera kiria ngayena yena yena usulinga lwa mwana muto yakazaliwa namugamba chicho yagala bugesente nagamba nti nze njagala alibin engamia mukisere eki engamia nejja ngayirubuto nezala mudachika munaku ntono nnyo omusajja ngalina engamia kidalo kiramba jobola bana bana bayimbi bachogera oli yagamba nti Katonda bwa wadde nenume ezala ekyo kitofu Katonda wabaku wadde nenume ezala yataka tubwebuzi egundi enkoko neji kiche kyasoka munsi bogamba nkoko ate enkoko eva mu kimuji ate bogamba ji ate enkoko yebikeji akati gena gyebyo kama Katonda gwa wadde nenume ezala nenume yazala omusajja ngamia nga kiralo kiramba malaika negenda kumulala kiche kya kutuka ko ebigunda binzita ebigunda binzita nanze tunya bigundi musayi na masira namukwata ku mutwe ebigunda nebigenda naye kiche yakala mu bisenti nagamba nti nze ente zinkolera namuwente emu nenume nezala nga ina magana magana ganti nagenda ku muzibe muzibe wabashi munange nalinda amaaso Mungu nagatwala namukwata ko bwati amaaso ne gakomawo nagamba kino si kirabanga nagamba nti amaaso gakomyewo amaaso bwe gakomawo namugamba kicyo yagala mu byobugagga nagamba nti nze njagala ensingo okwagala nze njagala elghanam njagala mbuzi namuwa embuzi nenume nezala kugamba nezifuka nyingi embuzi bwesafuka nyingi after some time malaika nekomawo ikhtibal wa ibtila yasitu kubagezesa nakomawo kuona omusajja bwe yawa engamia atudde kashedi bwati ngamia ziri eri alya bibumba n'ebirala omusajja najjanga yetakula olususulumulu namugamba gwe musajja gwe olukuku komawo ojja kusiiga abaana bange olukuku banga olukuku olwo olukwata nagamba sebo nyina olukuku era saagala kusiiga abaana bo olukuku naye mbadde njagala ompeye engamiya emu ngende ngitunde embeere nga enfuna eddagala erijjanjaba olukuku nagamba muno engamiya esobola okugula tyubu y'olukuku engamiya nagamba muno nti sebo ekikulu kumpa ngamiya nagamba sirina akati omusajja nga ayina olukuku kyava agamba ono omugagga eyawadde olukuku namugamba alamutakun mithiri gwe wali ofaanagana nganzi agamba kaannani arifuka ninga omusajja gwakumanyi naawe wali olina olukuku Mungu naakuwa sente ezitalina alina naakuwa n'engamiya ono omugagga kyava amugamba nti olaba mulala enze zino sente zennyina nasikira nzikire bajjajja bange baali bagagga aye nakozesa amagezi mangi okufuna sente n'okuziba ezaawo kyava malayika emugamba enkunta kadhiba bw'obanga oli mulimba nga byeyogera olimba fasayyaraka llahu ila ma kunt Mungu akuzeeyo gye wali ate atya abakyali awo nga omubiri gwonna ne gufuuka olukuku mudakiika bbiri agenda okulaba ng'ekiraalo kyonna engamiya ziri ku ttaka ensi yonna neekwata evvumbe ne bagamba ew'omugagga mugagga yonna engamiya ziweddewo zifunye kalusu at the same time yennyini afuuse mwavu lunkupe ate alina olukuku temugendayo ajja basiga olukuku malayika neetambula neegenda wente nga ayina akutte omutwayo gulimu ebiguuna namugamba kiki nagamba mpayo ku nte munge n'egitunde ngende mu ddwaliro nfune katyubu naye nfa omutwe gunduma ebiguuna n'omusaayi n'amasira nagamba nti semberayo eri ojja kusiiga abaana bange obulwadde obukwata nagamba naawe walinga nze sebo nagamba nze obulwadde bwabaavu sikwatibwa bulwadde obwo semberayo eri
Namagamba ananya arifu kaninga kumanya. Alamu chako mithi. Na wali ino obrote webi guna angazi. Nagamba nita. Nagamba wali muavu Mungu na kuwenti. Nagamba nita isu sente gali magezi gangi. Ati jajja wangu wukutano wone elimunga gangazi. Sente nazikita wasikizi kwa chitano. Nagamba inkunta kathi baboli ima Mungu akuzeje wali. Mungu na muwebi guna nete so dane zifa. Hadisi njoke demu butono, mudeye mujisome. Nebobanga choka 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 mungu ndiye ilu. Mudelasane hadisi njoteke nechimara. Uruvanyuma, chavamu gama anti. Ngeze, entezo nane zifa. Na asigaze bibuona. Na gende wa muzive nga inakutepu hati muzive na amulaba. Na mga mtu mkwato msajyo yo mzive mumureti ya jaku kwa mungu ya jaku kwa manda. Mumureti mungu ni mkwati. Mzive ni mumureti ya muofisi yo mga kwa. Na mga mtu chichicho ya gala mkande wangi. Na mga mtu sila ba. Ati nina jenda gawala. Mbade nja galopi ya kabuzi kamu. Mfune ngele jende titeka nyo baka tuunda. Obana akali ya musuku. Nye sila jenda ga. Na mga mtu first of all. Nze nali muzive nga gwe. Allah na mponya. Tewali mwala ya mponya kujako Allah. Echo chimu. Echo kubili Allah na musaba. Nampa esente zino. Zenyina. Engeri joze. Ofana gananga nange gwe nali. Sagala kuwa mbuze mu. Gena mchidaro gwe mbuze zo ya gara. Esika doze jinjoku wana zo. Mareka ne mugamba nti ebyo kya mukuru amsik malak segeda sentezo fa inama ibtulitum mungu abaletedde ekigezo mwe basatu faqadiratu yallahu anka gwe kama mungu gwasasidde ekibuzo no chiita wasakhata ala sahibaika owebibuna no rukuku abade bayina engamia nente bonna abakaga bo badomanya abasatu kubademu ina grupu ya mwebagaga kuagalana. Kati osigadde weka mugagga omukwe agala yekka. Ogenda osigadde bo omuweka gwe mugagga. Bali abalabo nabona mungu mali ajisanyizawo. Ne mali sagala. Nze malaika yajja ne kukwata mukumaso nofuka alaba. Ne kuwa embuze mu mungu nateka mu baraka ne zizala. Niye ojukide jiwava. Wajja nakavira ne kati mungu akusitudde. Na gamba nti ati no sadaka sigala ne maliyo omusajja ya sigala mugagga hi mungu namuwanga azibanga dene ngali mu mali nga chaka ate nga mungu tajagana kujagala mugende mu Bukhari hadithi 13:64 hadithi zukatinu ne muluzungu bazivunula muslimu hadithi 12:96 chetufunamu adam shukuri ni'am bobate webaziza Eche chengira Allah chiyakuwa. Na tusura kuchebaza. Mungu wa suru kuchikujaku. Banji mewasoka ebweru. Ngatabali na mpapula. Niegwe nojia nofune mpapula. Banji mewasoma na vo. Ngabali ya ine Kampala. Atenga bali wakusinga magezi mchibina. Nibali meyogende ebweru. Edaba mbapuloka. Niwa kugama antikama dasa wa mareku. Mwembeda sinu jimpayo umutualo. Wangu umutu walo, kuroku wanga kuo. Nobeda angu gama nzani. Allah kuyare itenu. Ati niwemeda kuigama anga. Tulimuloku daunu. Ati basuloku tuwa usentezi. Tuweza una banda wafu. Echo no chukuru. Echo kuminechi mu. Ndiko mbi kumaliliza. Al-fakh. Wal-khuyara. Wal-israf. Okweraga. No. No kogere bigambe binyiza banaku. Oba nokukola ebikolwa ebinyiza abanaku nokwata ashal at'ima emmere eyebbeeyi ennungi nokwata bukwasi n'olyamu n'ekulemerawo nokwata emmere n'ogikasika ku dusty bin wa unasun yamutu na ju'an wa atsha ngabala tolina kyakulya ekyo aharakat kulubu lfuqara kiyuzayuza ne kiyuzayuza emitima gy'abaavu nga bagamba nti Allah oyo yamuwa Nefe Allah yatuma ekigambo kikulu. Bwogenda Suratu Zukhruf aya 3:2.
nahanu kasamna bainahum maishatahum bilhayati dunia. Mungu watu kuyakola. Na teka teka bantu mungu teka teka jayagala. Ngiri jiba gendo kuangala kusikuno. Ngawala bavu, ngawala bagaga. Mwenzo kudanga same mother, same father. Nenga kukwe, kwa ina sentezi za baganda bobo na. Nga sentezi zone za baganda bobo. Nene sentezi chika. Nga mungu ya zua mungu mwye ka. Kati kwe guwani. Mwaza alibabana mabili. Kato, ne waswa. Nenga sentezi zona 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 zona. Eza kato. Nga ale ya ziwa waswa. Nadi kupato umu. Omwana omu nga adda ku munne. Kati nga basomanga ono omuto ate ye mugezi. Kati omu kyava agamba ono mukulu. N'agamba ne maama nti sente ezijja wala za school fees. School fees ono owange nze ebintu zitegera bulungi zigende ku ono. Zigende ku badiru. Nze nesaddaase. N'agamba bwe tubyogedde isima nti ye oluvannyuma ono badiru n'asoma n'afuna diguli. Era kati yakola mwota. Yali kupate n'agamba nti sebo nkujjukiza esente zange za school fees nazikuwa osome naye tonerabira. N'agamba muno nti ku musala gwe banampa nja kuwa mpaka sente. Era kasente akamuwa. Lwaki gwe Allah akuwa amagezi ate ono nga tagamuwadde naye nga same mother, same father. Kati si kirungi kuweraga. Ebyo gundi eno Musa bye yagamba Karuna. Nagamba Karuna wajja na kaveera. Ezo sede zona zolina Mungu yazikusikiza n'ezaali za Firauna. Akati gwe oluvannyuma n'odda mu bigere bya Firauna Karuna. Ne lwaki tolongoosa? Naga nti sede zino otitu ala ilmi na indi. Sede zino gali magezi gange. Namugamba nedda jajjawo jajja musajja ne jajja mukyala e jajja wange. Egamba Musa ne Karuna bali ba Luganda nga begatira kujajja musajja ne jajja mukyala. Nagamba kumanya Jehova tuli baavu ne Mungu akuwadde sente. Wabtaki fima ataka Allahu dara al-akhira. Ebigambo Musa byagamba Musa. Ebigambo Musa byagamba Karuna. Ezo Allah sente zaakuwadde nonyamu akhira. Ni wala tani sana stiba kamina dunia. Ni nao suwe kuja kusendezo Allah za kuwade. Ni ye nabana abana kubo walawe uo. Naganda hizo si magari magezi gangi. Nagama mbono ntivo. Wango ulimba. Mungu akumizi sitaka. Fakhsaf nabihi wabidari hil ar. Mungu namizisa Karuna etaka nenyumba muyari. Nenguizi zona. Maulama utafasiri bagamba. Hatta ana Karuna achaka. Nebo alistopinga na agenda kubotom ya wansi etaka jiru kuma. Echia manga chituka. Nurecho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekin, there's a network evundeko. Nge yuga nango mimanya. Neu ya kumiwa. Shek, tupade tukuluzi nze. Shek, tukula wa unmute nge. Tukumpulida. Atukulida. Wado buze mwe nzo second zinga satu. Okay. Bismillah. Yari Abdullah ibn Mubarak. Yali agenda okukola hijja. Yali mwalimu atenga mugagga. Nga ina abantu oba agenda okutwala basukka 50 okuva mu Iraq mpaka Saudi Arabia ala nafakati. Nga yagenda okuba wasendezi batambusa n'okubaliisa n'okubeetolooza Kaaba mutawifu. Nga yagenda okubeetolooza Kaaba n'okubalaga ekyokukola ate nga ye mugagga waabwe.
Katinga wanaba mazo okwete kateka atambula bwati akoma waka nasanga omukyala ayambadde hijabu nenga ali ku dustbini akutte enkoko enfu dajaja mayita enkoko ngafu chava mugamba nti ya amatalla mukyala gwe muzana wa Mungu innaha mayita enkoko jogendo okulya enkoko efudde yokka lwaki enkoko yogenda kujirya nagamba nti nze Allah subhana wa taala yanzikiriza okubeera nga ndya ekifudde kyokka namugamba nti ataatya nagamba nti nyina abaana bana ate ndi namwandu bigambo bikulu nyina abaana bana ate baabuwala ate ndi namwandu ne toraktu ala abwaabin nas ngenze nkonkona ku nzigi z'abantu ku kyalo kw'embeera lam ajid waahidun minhum indahu qalban rahima siina muntu yenna gwe nkonkonye ng'alina omutima omusaasizi babadde bankuba oluggi ekyo kintu kikulu kiriko ne hadithi enamba nabbi saa sallama yagamba ruba ashatha akhbara madfuu bil abwaab ولو اقسم على الله لابر روايه نرى اثعث اغبر مدفوع بالابواب ودعاءه مستجاب يسري بسينو مت ابيدا مسيكيني غايغلا كوينجيرا بموي كاميرا علي اولفاني مباسمين الدعاء غمو واغندا كوكيريزه دعاي ني abantu bamukuwa olujito bamukiriza kuyingira abantu bamukuwa enziji tebanzikiriza kuyingira msajja yandekera abana bana kakati sina chendia Nye waluwa musajyo yoneiba mugamba bulikanaku. Bwaba ebintu byagenda kubikasuka wabweru. Abintu embire ya gana. Nagamba wabu byagala bisaye nkasasiro. Wabu byagala bisaye nkasasiro. Nagamba nyoro waliro bagenze kupate na kumbaga. Takasuse byakulya. Nye vye kulia birumetu birwani danze nembua. Nenge mbwe endeka. Nentuwala nange nengirekira u. Nyoro waliro. Waleka bagenze kupate. Bagenze kuhidi. Sina chefunye chengena kufumbira bana kamba twalire eno enkoko enfu Abdullah ibn Mubarak yakaba nangamba anze nyino mutimu musasi sike tugende kanku ekyo okulya oluvanyuma ngenda kuwa sende zogenda okulya ebbanga lyonna n'abaana abo mpaka lwolifa oluva munsi nakwata sente zonna ezaali zigenda mu hijja n'abantu amakumi ataano babadde agenda okupakira mu hijja zonna sente nazo mu kyalo omu omukyala n'abeerawo n'akuza bulungi abaana be wayitawo emyaka ena sentezi yafuna Mungu n'aziteekamu baraka n'omukyala n'akola hijja n'abaana be nolwekyo kwegamba tokwata bintu bya bbeeyi Allah byakuwadde n'obikasuka kasasiro bwebikasuka kasasiro ekyo kiyuzayuza emitima gy'abaki gy'abanaku bw'awanika edduwa Mungu byonna ng'abitwala ekyokkumi n'ebibiri another ila ma inda nnas bidaa'il hasad bobo ina kyolina ate gwe n'otunuulira ate abalala mu mbeera ey'okubakwatibwa fitina kale oyo gundi twasoma naye yafuna atya amagezi agagenda ebweru kale oyo jajjawe mwavu kale oyo bali bwe bati yatundanga ffene ne Mungu tali siriyasi abo baavu kati yakagawala ebyo byonna oyogera bya bwereere ate bw'obyogera Mungu riziki ng'agikendeeza Suratu Nahal abawandiika Suratu Nahal aya y'ensanvu mu emu wallahu faddala ba'dhukum ala ba'd fi rizq ekyo kyaggwa Mungu abalala bafuula bagagga abalala baavu famalladhina fuddilu biraddi rizqahum ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawa ekyo kyaggwa Mungu subhanahu wa ta'ala asalawo bano baavu bano bagagga bano bamakati kati gobo weyingiza mu bya Allah oyinza obutamalaako kyagala kufalaka ne Surat Nisa aya eyatano mu omusanvu am yahsaduna nnasa ala ma atahum Allahu min fadli lwaki abantu bakwatibwa fitina ku ebyo Allah byaba awadde abalala kyobola banga mu bimu ku nabbi byatukuutira ennyo okubeera nga tulina okusaba okusoma nnyo essula zino essatu ezisembayo kul huwallahu ahad kul a'udhu birabbil falaq
nekula audu bila binas. Nyinga lwachi tusoma nyo kula audu la bilifarak. Echigamba wa min sharri hasidin ila hasad. Sikizati alhasad min akthari alasbab ni mahki albaraka. Bobango ina hasad mumutima. Watu zeye kuchiri chituwa gambi, watu tosimecho Allah chaku wade. Ekiva munga Allah vyo nabi kujaku. Eche kumine hivi satu, rufuna wevi sera. Akil amuali nasi. Okuba sende zaba no. Kambi ogeda katibu ufunzi. Okuba sende zaba no. Eche kumine hivi na tariki sora. Okube dango motoliko kusara. Bumba, mcha jukira. Tuasoma sura tutaha. Ndoza aya chikumi ya satu mubiri. Oba aya edile sembayo. Allah gamba nti musale wakimi sola. Mimilizewe sola. Wastabila aleiha. Eda mujisale mumbela yonna. Ni wankuba dengo ulimu yala. La nasalu karizka. Allah takutuma angambu ndo jebiali zikibiri mikono jo. Mungu ya atuwa riziki. Nahanu na luzukuka. Fetu kuwa riziki. Ne Allah kumekeleza nga agama. Wali akiba tulitakuwa. Ne enda hape nungi yomuntu afudega inatakuwa. Nurecho. Naba wakiswa ya Katada. Yava wakanga muavu. Matuwali chaku ya. Na kuma mungu vude wisi. Asanga habana bebasi. Nagamba mchala we habana basa de. Nagamba nakoze programu ni basala mali vini mbe basa nga tuwali chakulia. Aina okumi otu wali chakulia. Nchio kubazo kusokusala ati nga tuwali chakitugenda kubawa. Katada muga amante, eche sora shirala. Necho kubeda ante njara wenda cho shirala. Baino kusala. Evi njara vidya kujaru vanyuma. Nabazo kusa, nabafuna uzu, nabasala. Oluvanyuma ro kusala. Mungu nalete vyo kulia, evye beyi, nibaya nibakuto, mkazi ni eunya. Namugamba kino kichiri kitya nagamba gendo osome aya ezisembayo musula tokwa aya 13:2 oba 13:3 ekikwedire esembayo musula tokwa ojja kugisanga kiba kitegeeza ki taruki sala omuntu bw'ogaana okusaala baraka Mungu ng'azijja mu ki mu nyumba yo ne mu maduuka ago ne gyokolera 5 15 Adam tawakkula ala Allah hadisi tulisoma nyibanga lyonna law kuntum tatawakkaluna ala Allah hakka tawakkulihi singa abantu bali besigamira Mungu tufuga okumwesigamira ko la razaka kumukama yarzuqu tayyib Mungu yandi badde abagabirira ngabo agabirira ekinyonyi tangudu khimasa wa taruhu bikwana kigenda kiyala ne kikomawo atenga kijudde ekisakiro kyacho ekinyonyi kizaala atenga shino kulya ngemmere nime Neyata wamu necho lechitiswa na kuwa tankumbi. Necho chizala, oruvanyuma, tedi yonchinyonyi chifanjala. Tagudu khimasa wataruhi bitwana. Tigila nchi atawakula ala Allah, Mungu lizi jajilete. Adamu atawakula ala Allah, wavu wabuja. Kila tuli istikfa, echijawobu gaga, kugana kuleta istikfa. Chituja kuchiru wakonyo, Surat Nuh, aya eye 10, 11, 12, 13, 14, 15, zona zogera ku kintu kimu. Abantu ba nabi Nuh bamugira nga bamugamba obwavu, tewali kyakulya, ensuku zikalidde, enzizi zikalidde, bonna yabagamba kigambo eki, fakutu istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yurisili sama alaikum midirara, wayumlidukum bi amwalihim wa banini. Waj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara nabagamba malakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara izo aya mudeyo muzisome suratu nuh omuntu bozisoma noze tegereza bulungi nibo okola okoze istighfar Mungu lizigajirete nibo ogano kuleta istighfar problem Mungu baraka zijja mumaka isonga rwachi nabi sallallahu alayhi wa sallam Bobo mazoku sala, omazoku mawo, kumili muja waka, utudno ingida waka, wawa mkaza agenda kulita kacha, ibicho tutude muntivi, focho kunda kutivi nevidara. Leta avikari, leta sbihi, no kutede liza Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha farakta fansab,
wa ila rabbika farghab kichigambo chikulu twali wo time jobirango yonona akasera ako suloga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ezo kuleta azikali chindu chikulu nyo nabagamba wano hadithi ntufu eri mu Bukhari mucha omwana wa nabi Fatima nga afumba mu makaga Ali nga mazo kusala abana bali bubana emirimu nga jimutawanya waka nadduke wa nabi nga mugamba gwe taata gwe wazaala emirimu ginnemya waka naye nsaba kumpa mukozi obongulira omuddu nabi nagamba omukozi sobola okumugula nze kuzaala naye ebyo bizibu byogenda okuyingirira naye tejinza okuwaayo ekintu kimu bonoba okikoze ogenda kufuna amaanyi ag'ensusso obere ng'okola emirimu gyonna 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 egyawaka awatali nakutaki nakutawaana nakukoowa nkuweddwa oba nkuwa omukozi nagamba mpa omukozi saagala mukozi mpeddwa namugamba nti gwe ne bbaawo bemba mugenda okwebaka obanga muzuukuse ku makya mwogere ebigambo bino wammanga ate nga byangu gamba subhanallah emirundi asatu mu esatu alhamdulillah emirundi asatu mu esatu allahu akbar emirundi asatu mu ena gy'ekikumi togejja kusanga buzibu bwonna ku mirimu gy'awaka abampuliriza abakyala eyo obanga ky'otegedde olwaleero kimala hadisi ntufu eri mu Bukhari ekiddiira ekisembayo al bukhl wa adam al infaq kasoleta obukodo kwekyo Allah kyakuwadde n'ogaana okusaddaakako ng'oli bwe yakola Allah gwe yawa ente n'oli bwe yakola Allah gwe yawa ngamiya yagaana okujjamu ate nga kyajjemu tekigenda kukendeeza byalina pulobulemu ebezze rasmuna hadithi wano erimu Bukhari erimu Muslimu nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba ma min yawmin yusbihu al ibadu fihi teriru nakurucha illa malakani yanzilan okujjako Allah asindika malaika bbiri nenga zigenda kusoma dua edua ya malaika esooka egamba allahumma a'ti munfikan khalafa mungu buli muntu yenna awaddeyo ate ng'ekyo kyawaddeyo tekikendeeza byalina ekyo kyawaddeyo mungu mukubiseemu abeere ng'omuddizaawo bingi kwebyo ate byasaddaasi ya hadithi egamba nti maana kasat sadakatun bilmaali tosobola okusaddaaka n'ogamba nti kigenda kendeeza ssente zo obula azzaka wasadaka kitegeeza annama munga bagenda kwongera malayika ey'okubiri esaba edduwa nga egamba allahumma a'ti mumsika talafa mungu aganye okuwaayo ate ng'ekyo kisenga baakiwaddeyo tekikendeeza byalina yonna emmaali gisaanyeewo kiba kitegeeza al bukhl obukodo wa adam al infaq n'okugaana okusaddaaka ebyo bireetera omuntu okubeera nga riziki ye esaanawo oba okugendeera ekisembayo tarki saayi okugaana okukola an masadiri riziki n'okunoonya riziki famushufi manakibiha wa kurumi rizqihi wa ilaihi nushur tulina okunoonya riziki emashariki n'emagaribi naye bw'ogaana okugenda okunoonya riziki then n'otuula aljulus fi intidaari rahmatillah n'otuula allah kyangeredde kyenja okugenda nakyo nina okwesigamira mungu n'otuula ebyokukola bivuddeko pulobulemu ebezze infact waliwo yali Umar ibn Khattab yali atambula bwati naayita ku muzikiti nga basahaba bamuwa bali ku azikaali na bulaadi nagamba mashaallah basajja baamaanyi naayitawo ku saawa ttaano bakyali ku azikaali nadduwa nagamba mashaallah ogenda okulaba ne ku zuuli n'abasanga oluvannyuma najja naayitayo babi nagamba naye mukola ku mutya ebyokulya waliwo abaddu ba mungu abalungi kwazikaali zaffe batuleetera ebyokulya n'ebyokunywa tuli kwazikaali zokka mungu atulamuze bulungi n'okutulabirira nagamba nange kanzijje riziki yamwe nange ngireeti omaru yajja n'emiggo nga kikumi
natani kupa kubachiboka ni maduka na bagama mugende muno nyeriziki Mungu atugamba okuno nyeriziki sikubeda mumisikiti nolecho kegamba tarikisai mugano kukola and masadiri riziki okuno nyeriziki jeri waljulusi fi intiwali rahmati lango ya gala Allah riziki ajisanzao kema biogira chitufu riziki ojunonye kunonya Raba, riziki ojinonya ekunonya. Riziki teweta kubo. Teweta kubo, motambulida mojinonyeza. Nurechu, nasaru Allah ta'ala. Sawa Allah wa waguru. Al-afia, okutuwa ulamu uburonji. Min kulli sababi. Nukubida angatuonye nsonga yonna. Limahki baraka. Esuru kujawu, ebienfuna ati Allah ya atuwadde. Wanasaluhu. Ila tusaba Allah subhanahu wa ta'ala. Ayiwasi alana kutugaziza fi arzakina mulizikiza fi zabatu wadi. Wa yubarik lana Mungu ateke baraka mulizikiza fi ahalina ni mbachada wa fi nabana wa fi. Wa amwalina ni musenteza fi. Wa auladina mubana betuzala. Wa yajalna Mungu atukure mubarakina. Natulina baraka aina makuna wana wetuwela. Innahu sami'un mujib. Allah awulila ate ayanukule duwa ya abu limonti yenna. Sawa Allah subhana wa ta'ala atuemile kudunyani kwa akhira. Betu watu koze nsobiatu sonyewe. Betu watu ugede mirunji. Abitebe kuminzani ye mirimu jafe ye mirunji. Wa sallallahu wa sallam wa rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sekto yanzi za nyomu sumo. Ya de mwingi de mchikerezi na ye. Na vinji. Bienji ze vienzaanze. Tusaba Allah. Kusasule mungude wo. Ila kuongere akumi. Ila kuongere ini menu. Jo tusome seze la jo sharing ze na fe. Baizi banafe ndozo msomu guhulide, ndozo tufunye mbinje vyoku higa, ila tusaba Allah, teke mwa ababikoli lako, treme kubiga kubi ula gudiz na yetu, biteke mungkola. Jaba saba awaina ebibuzo, shaki tukosa kisa kanonga shaki tundamu, tatanda bagenda tubuze, awaina kubibuzo kumsomu guno, please mwanike emikono, Sheikh tumubuze nga tucha mulina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, wallahi Allah yangeredde. Ebintu byange byonna byenda wandise byasoose esimu n'ebisangula. Naye hadithi zange zonna zinabadde mpandiise ne zisanguka. Mbadde nkusaba onziriremu hadithi. Eyade za mirundi do zange esatu okwabadde okulaza amanya n'obukumpanya zabadde yabadde ku hadithi kisibo obulaza amanya kyabadde mekyo okulaza amanya endala yasoose n'endala y'okulayira layira Nibia soo sebe na wallahi Allah yangiri di nabi. Ya sahabu simu. Nabade ni nako ya riba junafunye nina esura za riba. Na ye safunye sejukira hadithi za yukuwa za badeko. Baka ravidi nsambu mukaga na ya room asatu muenda. Right. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah jati akutuka kutuka neto asumye hadithi elimu Bukhari alhalfu munafiqatun lisri'ati mumhikatun lilbaraka hadithi elimu Bukhari Sheke ya chijompa
Checking those are freezing. Mareka network ya kutema deko ni enso vila agenda kuta. Okay, kumyo. Shake ya wado gobuze. I know kwa unmuting. I shake unmute. Ampulira kati. Naam tukulira. Fai hadithi elimu okulayira layira ng'omuntu ng'atunda. Elimu Bukhari hadithi 1227 mu musanvu. Muslimu hadithi 1086. Bukhari 287 mu musanvu. Bukhari. Muslimu. Rukumi moru kaga mukaga 1606. Then 1606 Muslim. Okay. Olu hadithi nera juba diyo gira erimu. Eyeven okuitu Allah chaba wadde. Nede nede soka seka. Mustad Imam Ahmad. Mituare biri. Mubi biri monsanfu mwenda. Mubi biri nsanfu mwenda. 279. Soka. 820279. Yes, sir. 20279. Musnad Imam Ahmad. Musnad okay. Imam Ahmad. Ate ezaba demo obutasima Allah chakwa. Sorry. Sonywa. Okuyitiriza amazambi n'okujemera Allah. Eyabadde point esooka. That's for second was a go mukanga. Mavindeko. Ah, net the scenes. Ah, tumulimbeko network yake ebuka buka wali. Awani se mikono mjia mjirekayo. Second was a maridiza stars for. Then today jemuli. Nam shake unmute, please. Atimumpulira. Kukulira shek. Pai, balu hadithi haja tijawuzize sembayo. Yabade soka shek. Soka. Yabade soka. Ya soke dedara. Okuitiriza mazambi no kujemira Allah. Okuitiriza mazambi. Ye point ya sose. Okay. طيب حديثي نتوف إريمو مسند إمام أحمد إريم مسند إمام أحمد مسند إمام أحمد حديثي 2 2 4 3 8 22 43 8 مسند إمام أحمد 22 43 8 مسند إمام أحمد Okay. Ne enechi ge ne hadisi egendira ko aya eri mu suratul nisa. Suratul nisa aya chikumukaga. Okay. Pai bishira la mu birenga mundi codinga. Nedda ziri recorded Shay ibiri recorded nsonyi wene na badde na biwandise ne wallahi Allah yangeredde binanyize ninache nanyize kusimu yo nane sanguka. Allah. Barakallahu fiik Sheikh. Saba Allah. Oba gundi yo ne project. Ayenze kuba busuku bumukwata rumbu ye na ingira mu gundi za kwanga tusoma. Kuba ku network. Rumbu yari mu kamera seka kat musoni wetu za CIA. Mu wa musasi. Amen. Okay, katuwa barala chance. Hey, wa shehi, shukrani jidda wagida Allah yatishala afia fi dunya wal akhirah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shay, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mashallah, tabarakallah. Shay, msomatu kwa yanzi. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Shay, msomatu kwa yanzi za mrungi nyogu tukwata konyoni na wevi uzo yangi, mashallah. Ekibuuzo ekisooka nti singoli abeera n'ensimbi ze. Kati nga waliwo abamulinako obuvunaanyizibwa baalina okuyamba nga bakadde be baganda be naye ng'essente ze ayagala kumala kufukamira ku ttaka kumwegayirira. Kati bano bayandiyambye ne banyiiga ne bagamba owaaya sikaakuba nti mugagga tumwesonyiye ne bamwesalako. Kye kibeera wakati awo era simanyi musango kigwafuna kye kibuzo kyange ekyokubiri singa nteekawo mutemwa gw'essente ne nteekawo mutemwa gw'essente nti kati ngaffe we tukolere ne wanoga kati buli muganda wange kamuwerezeyo miliyoni 334 yeekulaakulanye naye abamu ne bazirya buli ne batakola mirimu gye balina kukola ate abalala ne bakola ne bakulaakulana kati ne batandika ate okukubira kati olw'okubeeza bwe baazirya ate ne bakunyiigira nti baagala buli kaseera obeere ng'obasindikira ssente zifaanagana bwe zityo n'ogamba sizaakuba nti wetyotukyo kikwata oba okoze omusango. Amatenda malungi agogerwako mu bukufu bwa Allah subhanahu wataala okusaasira emirembe birewo kitiibwa nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bakwanti batka naye byentegeddeko bibiri ekisooka okubeera nga owa maama ssente n'ab'enganda zo ate nga bw'oba owadde tebakulabawo wadde okweyanza wadde okubeera nti ate bawa ssente kibongera ate kuwabeera nga bakwesamba ekyo kyennyini ky'oba okola ky'oba ogatta kubanga Nabbi sallallahu alayhi wa sallam omusajja n'ajja n'amugamba ya rasulallah nze nnyina ab'enganda zange ngezaako okubayunga n'okubawa buli kimu ekyetaagisa era naye nenkole ekyo kye nsobola naye ate bo bongera kunneesalako nakubeera nga tebandabawo n'okumpisa obubi Nabbi n'amugamba bw'obanga ekyo kyennyini kyoyogedde nga kye bakola genda mu maaso n'okukikola ekyo ky'okola olinanga akutta olwekyo evvu eryokya n'olikasuka mu kimu feesi olwekyo kyegamba genda mu maaso gwe n'okukola kyo ky'oteekeddwa okukola then ekyokubiri bw'obanga owadde muganda wo bakulirako oluganda n'obawa abamu ne bakulankolerabazirya ne bazimalawo ate ne baddamu ate era nga baagala obawe kyekimu nekiri ekitwogedde mu maaso era bawe ate kati n'obanga tubawadde ate kati era bajja kufuuka ababbi n'ebirala n'olwekyo kwegamba ekyo Allah bwatyo bwe akikola Allah aziwa abantu abaana bafuula abagagga abaana bafuula abaavu naye ab'ebbeeyi be baluwa ye hadisi gye twasomye alyadu luliya ate ono akutta essente naawa yowebbeeyi okusinga ono asabiriza kati tukusaba okubeera nga ogwolimu abo abagaba ate tolimu abo abaagala kusaba kati kugenda mu maaso oyo akusabye okubeera ng'omuwa gwe ekikulu kwe kumufunamu kiki okumufunamu mpalaka n'emikisa kubanga hadithi ntuufu Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi omuntu ayagala Allah okubeera nga amugaziyiza ssente ebyenfuna bya bbeeyi falyasid rahimahu abeere ng'ayunga oluganda mu kubawa ssente walabawo ate onoba okikoze ate muwa ajja kubeera nga ateeka baraka mu ssente zo n'ateeka baraka n'obuwangaazi ate oluvannyuma Allah n'akunyingiza ejja n'olwekyo genda mu maaso n'okukola obulungi newankubadde bo nga bakola bubi kusaidiyo wallahu taala alam. Shukrani Sheikh naye singa mbasize mukumuwa mutemwa nga guli gwe nali ntaddewo nti buli muntu miliyoni 4.5 agenda akole ne muwa buwi mulimu ne muga nti kati gwe tosobola kwekozesa kati genda wali bakukozese ku bizinensi eri bakusasule ng'omwezi nga sikyalina ziri nti kati bamaze omutegeera nti ssente ze tazisobola zikozesa
abula buluwazimu waziri abulizo na mulundi gumu kati ne muganda kati gwe kola wali bakoze seba kusasulenga mwezi zikuyambe naye nga yanyiga ayagala obuli wamalawo zino ero mutemere miliyoni 5 wamalawo zino ero mutemere miliyoni 2-3 ngategwe to sisobola olusi sicho wetaga ayagala omuntu omuwe abeko cheyeko era ayagala yekozese tuyagala bamukozese kuba mugandawo okumuteeka mu bizinensi zo bamucyunge biki biki nga kiyinza obutalabika bulungi naye ne bimulemerera okiwulidde ekyo kyogedde kituufu ate kye kisinga byonna infact kisinga nakiri omuntu okubeera nga alina ssente z'afuna buli mwezi kya bbeeyi ate okulinda okumuwa ssente okumuwa obuwi buli mwezi zamuwa ziyinza okukendeera oba okubeera nga zibawo okukubako naye bw'abanga omupulaani ate ogwe ekyoba okoze kiba kinene waliwo omusajja omu yali mwavu nabbi saa salama n'amugamba nti kiki n'agamba nti mwavu era embeera si ya mulembe nabbi n'asituka n'agamba ntitumuleeta omusajja ono tumuwe eki tumuwa ne bamuwa n'agenda ne wayisawo ennaku 2-3 n'akomawo n'agamba ya rasulallah ewaka kiri mubi nabbi saa salama n'amugamba bannange muleete muleete nabbi yenyini n'akwata essente zize n'azimuwa n'akomawo gwokusatu nabbi n'amugamba anedda kikyolina awaka nina bwekiti n'agamba bireeti genda obitunde n'abitunda nabbi n'agula justin jambiya namugwa n'amugamba genda mu kibira oteme enku oziteeke ku kkubo ozigireki ozitunde ezinaba zifisse ku kkubo ozite ku muzikiti wano tujja kuzigula omusajja n'agenda mu kibira n'ateme enku n'aziteeka ku luguudo ne bazigula n'addamu n'atema ne bazigula n'ajjaewa nabbi saa salama nabbi n'amugamba kiri kitya n'agamba ssente nnyina n'agamba nti ku ssente ezo z'olina genda oguleka ekkanzu omusajja n'agenda n'agula ekkanzu n'agula n'ekitambaala eky'oku mutwe nga kirungi oluvannyuma n'ajja mu muzikiti nabbi saa salama omusajja ono n'amusitula mu muzikiti nga bonna bonna bamulaba afaanana bulungi ayambale n'ekkanzu mpya n'agamba aliyadul ulya omukono guno ogugaba khayru min aliyadi sufula gusinga gwo muno omukono ogwa wansi ogusabiriza nabbi n'ayogera hadithi enkulu eri mu Bukhari n'agamba nti omuntu okugenda mu kibira n'akyaba enku oluvannyuma enku n'aziteeka ku kkubo n'azitunda n'afuna ku kyala ne kyayambala kya bbeeyi okusinga okujja mu muzikiti okusabiriza n'olwekyo ekyo ky'okoze ekisembyeyo kye kisinga obukulu okukwata akantu n'ofuna wookateeka nga kagenda okuvaamu ssente ate ezimugaana okusaba kya bbeeyi makula wallahu ta'ala a'lamu. Tuseeka sunna y'okusaba mu mizikiti olutoola salaamu ne basaba olutoola salaamu ne bayimuka ne basaba yavaawa tukoze tyo gijjawo sunna eyo eri nnyo mu mizikiti mu Kampala eri nnyo ewandikira tojja kugisanga kiwulu naye ojja gisanga ennakasero oli Kampala tojja gisanga naye William ne Nakasero olusa za salaamu n'azikali tebabalinda okuva ku fajiri paka kuisha akati bo tebakola bata bagala ssente z'abantu kubanga zitenasalawo sikyazibawa nziwa bano abalima ababeera ku street awo nabawaye mulema omulaba nga talina kyagenda ku mulema naye mu muzikiti lwaki basaba batyo ssente kuva ku fajiri paka kuisha era kiramulwa kitya sseeka ate nga wamu sseeka tulina bahaji betumanyi for example nga haji speed yafudde ng'asasula amazzi n'amasanyaze ge nakasero gonna ag'omwezi oba n'abawanazi wa mwaka naye ne basigala nga basaba ssente akati ebigambo byo biramulwa bitya? Bisimillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Obwo bulwadde tusaba Mungu abirenga abututaasa nabwo era nyinza okuba siri mutuufu wa kukyogerako ntira nnyo okubeera ku mikutu gyammwe naye olusinga
nze mbeera kugundi mbeera kuki mbeera mukamoli naye nga olusi mba mpulira na gino emikutu gyammwe gino bwe munaateekako nnyo emiranga n'okubeera nga mu sikyogera mu mutima mubi n'okubeera nti mubifudde kusonderako ssente n'ebirala darasi ebadde erika egenda kukendeera n'abantu bajja kubiddukako nga tetonnaba kugenda okubina ebirala bakola nsobi kakati nammwe tayimu ejja kutuuka abantu beetamwe ako mukakwogera na mutima mulungi kasita emikutu gino ogisomesa abasiraamu eddiini bwe munaagifuula nti gya misaada abantu bajja kuva ku mikutu abantu tebaagala basaba bw'osaba omuntu akunyiigira naye ate bw'osaba Allah Allah agira ki ate Allah yasanyuka twemanyiize okusaba Allah okusinga okusaba bannaffe bw'osaba abantu banakuwala ate bw'osaba Allah ate yaseka n'asanyuka era n'akuwa naye kiri ekyennakasero kiba kyetaaga kuleeta amiiri asooka akyogereko oluusi n'okukibuuka ebyennakasero ebyo byabufuzi byonteekamu byabufuzi si byagala leeta amiru umma oba yamiru dawula omugambe okusaba okwo nga kuyitiddega kungi nnyo ebyo biriko abyogerera ebyo abyogerera webali seeka sharia eramu seeka wadde nga gyebali byabufuzi byabwe fetwagala sharia eramu ntya si bebokka abasaba naye walla mu Uganda yonna basaba na yonna naye omuntu okukiggyamu oba omuntu ali wano ogenda okusomesa imaamu eyo oba omwazinya asaba ennyo ssente amugamba atya ekintu kino ojja kusanga ewalla nga bagiyita bida mugamba abantu bannabbida naye namu eyo bida mwagitandika nabbi waana bw'otuuzaawo nabbi munaasaba mutyo ssente ok bisimillahi rahmaani rahim nga bwongambye esharia hadisi twagisomye hadithi eri mu Bukhari giwandiike gwe yennyini oddeyo ogisome soko giwandiike hadithi nkulaba soko wandiike hadithi eri mu Bukhari soko giwandiike wandiika hadithi 12 kale hadithi 12 nsanvu mu bine osobola okukikwata mu mutwe 14 nsanvu mu bibiri 14 nsanvu mu bibiri waliwo omusajja yalimu sahaba wa nabbi yali muwaavu nnyo bamuyita Hakimu Hakimu oyo n'agenda ewa nabbi n'amugamba wampekyonta nasi ya mulembe nabbi n'amuwa oluvannyuma n'essente ne ziggwaawo oluvannyuma n'addamu n'amusaba nabbi n'amuwa n'akomawo ogwokusatu fakiti balina akagurupu abantu baalinga 7 kati ogwokusatu era nabbi n'abayita bonna bonna nga bazze mu musikiti n'abayita n'abagamba nti mbabuulire inna hadha almal zino ssente zino zemusabiriza khabaratun huluwatun ziwoomerera nga ziringa ttunda faman akhadhahu bisakhawati nafsin omuntu bwafuna ssente n'azifuna mu mbeera eyoggonjebwa n'obuntu bulamu n'okusonyiwala buulika lahu fiihi mungu ateekamu baraka n'omukisa mu ssente ezo waman akhadhahu bi ishirafi nafsin omuntu okufuna ssente nga talina kuswala kwonna aganzi nze ku ssente nkunama nze ku ssente neeyambula nze nsobola okukuzannya ekimaasulo neefuna ssente omuntu afuna ssente mu mbeera ey'okubeera nga talina na nsonyi lam yubarik lahu fihi mungu ssente ezo zabamu afunye tateeka mu baraka kalladhi yaakul kifaanagana ng'omuntu alya wala yashba nga takkuta nabbi n'agamba alyadul ulya omukono guno ogwa waggulu ogugaba khairu min alyadi sufula gusinga guno omukono ogwa wansi ogusabiriza n'agamba njagala mmwe mu abantu bano mmwe 7 mweyame wakati wange temugenda kuddamu kusabiriza oluvannyuma ne balayira nebagamba wallahi tetugenda kuddamu kusaba muntu n'omu ssente nabbi n'agamba ekyo kyattendo kyemugenda okutambuza obulamu bwammwe nabbi saa salama n'afa
nabibu yafa ninga hakimu neba no musanvu awo gabebavu abali mu Madina abateekeddwa okufuna zaka Abu Bakari nakunganya senti ninga abantu balina okuwa zaka bebo bamugamba sente ziseyo fetwe ya mani na bili tugenda kuddamu kusaba muntu yenna naga zino sente mugabo gwa muwe nagamba nedda nebagana gavu tujja kubira awo nga tusabiriza muntu yenna ne Umaru najia bagano kutwala zaka ngenga bebavu abaliwo bagamba nedda tujja kuzitwala fetwa gamba tugenda kuddamu kusaba kujja kusaba Allah Umaru najia nga akutte sente balonga baziganye na agenda kuchituti wa gurunga akawa maziga nagamba sente zaba na basajja nebaganyo kuzikwata atenga bavu atenga bazivu nebagamba fetu sente tuziganye aya Allah yajjo kutuwa tetwagala sente hizo ila sente baziganye ya dala hakimu agamba ntu wallahi fa omusanvu abantu omusanvu benjogera ko bogenda mu Bukhari ajabate mati mama nyagabwe bitwalinga omu mufinga ali ku nsolo bali bambala engatto zine za skola nga ziserera tangira ennyana n'ebirala engatte emu neegwa ate nga amaze okuwala mpe ensolo nga tasobola kugamba muntu nti mpe engatto yange oba okugamba omuntu yenna nti mpa ku mugo gwange guli mpa sapatu yange nga balaba nti kusaba n'olwekyo basahaba bo baakitegeera nti aliyadul uliya omukono guno ogwa waggulu ogugaba khairu min aliyadi sufula gusinga guno ogusabiriza omuntu bw'obeera mu mbeera ey'okusabiriza era ogenda kusaba era nga tokkuta y'ensonga lwaki osaba ku subuhi n'osaba ne ku dhuhuri n'osaba ne ku asiri n'osaba ne ku magalibi n'osaba ne ku isha olw'ensonga nti sente z'osaba temulimu baraka na mukisa bwe mba nga ekyo namwe mukitegedde mwe mba mukitambuza naye ndaba ekigambo ky'ombuuza kirimu fitina naye tugenderaawo zaidi gw'obindeetedde salamu aleikum warahmatullah waaleikum salaam otyaki sekasejango otyaki la takafu lau matalaima ase tugendeze nga mumbiri Alhamdulillah bali nyo musomo bali nyo musomo guno na muyitirivu sponyo le mugana wa nkasi na rumoso yenzenze nyini hey baba wota ninda kwe male malize bye chinto chikama chitya mugada wange we bale nyo kudambi buzo ebuzo byo no bidamu with the hikma na ye chembuza chiri batu gamanti zabu onene nagwe tufuna gwe tusima nekati nakati gwe tusima ku munsi muno oba Uganda oba ali South Africa oba yoyo wakaru ni gwe yakana ye oshimanyiko mbadde sikimanyiko naye nga wahadithi ntufu nabi sallallahu alayhi wasallam yagamba ebyobugagga Allah byabawadde omuntu yenna kuno ku nsi abantu ne bagamba nti omusajja mugagga muzibu ekyo Allah kyabamuwadde aba kifaanagana ng'omuntu okuteeka empiso n'ogiteeka mu nnyanja oluvannyuma n'ogiggyayo bw'oti kugirako ettondo ly'otuzzi akati eryo ettondo ly'otuzzi zezo sente kaaluna ze yali alina kakati ennyanja esigadde n'amazzi gonna agalimu byebyobugagga ebikyali mu ttaka n'olwekyo kwegamba ebyobugagga bya Allah bibingi bigagga ate bwabeera nga yakka nabyo niweba nga siguro liyokka ate amatooke ate ebyennyanja ebiri mu nnyanja yakka nabyo ebyalwa ebyennyanja
waluwa matoke, waluwa umonde, waluwa nebya la mingi. Mungu ebyobuga gabiali na tomoni. Nurecho kigamba, chinzo kubanga chinafu. Echigamba nti, golo diyo nagwe tukoze saa. Yadio wa Karuna. Karuna inzo kubanga yali mungu. Ainzo kubanga yali mungu sema nyidua. Tukese saidi zemisi na walala. Miaka chaze, singa zinini nyoko ya mashariki ni magharibi. Kuna magaga jemili. Na mafuta goka. Mafuta goka na goga gagawa za abantu. Ni yoga wati gali chokola bila kushitu chumu choka. Saudi Arabia. Ne, senga ngatadi na mafuta. Ego gejamu ebi. Yoko zisa ukutambu zensi yawe. Esente zoka. Zefu na kuviza. Abantu wa ingile Saudi ku okola umra ne hija. Ziwa mara okubira obulamu wa yungu na. Ngabali mo life and knowledge. Nezi utekuli kusende za Karuna. Kusende za achi. Kusawa Allah subhana wa ta'ala tugaga waze. Amin. Kusende za fazi. Teke mubaraka. Ida ateke mubaraka. Mubachada wa fe. Ateke mubaraka. Mumakaga fe. Ateke mubaraka. Mubizinesi za fe. Atulaga mazima. Tugagubilele. Atulagwe ovulimba. Tugirenga tugulika. Wa sallallahu wa sallam. Wa sallam. Sheikh Seganda Sebo, Sheikh Nedda Sebo, ekibuzo kya Sheikh kya Muganda ona lumosote ki counting akuboyo Muganda waba kubuza koze nabade na wanda naye gwaita gwaita wonga to wanise naye gwaita mukono wallahi na waniso mukono akabose mbayo sanga to wanise bose mbayo kwanga nabade mpandika ne Sheikh na lumosote counting akuboyo buza bubuza ku Muganda wo wallahi ebisigadde mu byonna amateeka gabalagira babisuule ku kasasiro atenga wabaye tebakkiriza na muntu ng'oyingidde n'ogamba nti abimpe amateeka gagaana kubanga bagenda ne batya nti babayinza okubasuwinga in case anything goes wrong mu maduuka mangi kakati Sheikh ezo franchises ezimu zirimu abasiraamu nga tebe bazirunninga kati ekibuuzo kiri nti iwe kiwebanga policy yakolebwanga ya company ngate nze business yange nga ninamu ka franchising nga nze nka running buli bwentu ko closing nga ebintu misula kubanga emateeka gikalagira Allah abajja mu baraka mu mali yange Imam Kasas said to call it as Sebo Seka Seganga. So Seganga, Naru Devo. Moses and Naru, no, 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 Seka Seganga, Gogwe Mbuza. Wanji Sebo. Naruma sawa atari ba wo toit sawa sawa tini ba ganda wo. Asa sawa gori mchume sawa angi. Are gori jaja gori wangongo. Kari wajani soko tu bola bola. Ah gori mchume sawa. Era ya Mugambi chumba cha kwa ninda. Aja mchume sana aja kugalao. Aja mchume chumba cha kwa ninda. Era wa Amazon kumuza. Na gamba okay na tulombele duwe galao. Eyo fitina yenyini Sheikh. Fine, ekibuto ky'obuziza kikulu nnyo. Naye nga ebiseera ebisinga ddala ensi ezo ezamwe ze muwangaaliramu. Basajja si basiraamu naye ate olabanga bakola ebintu by'obusiraamu. Eby'okufumba ebyo n'oza babikolako research. Ensi zammwe ezo tebayisa mateeka okuggyako nga bamaze okugatunuulira. Emmere lusi ziyinza okuba nga eyiseeko
Obanga bajifumbi atenyinza okulwaza abalala. Obanga kyatukako ku balala ne babeera ate nga bafunye okubeera nti balwala. Kyekebe kyali nnungi. Okay. Naye kugamba kye njagadde mu kyo. Nabo balina bwe basinziira okubeera nti bakiyisa. Kati babeera nga balina bwe basinziira okubeera nti balina bwe bakituusa. Ne babeera ng'ekyo kibatambudde nakyo. Tugamba tubiteeka ku minzaani. Obulamu bw'omuntu ate bwa bbeeyi ate okusinga businga ne ssente n'ebirala. Kati bwe babeera nga bakiteese mu nkola nga nnuŋŋamu nga yakutaasa abasigadde n'okubeera nga bawonya endwadde. Ekyo kiba nga kirina amakulu ag'ensoso. Kankubire kati kangu ekyokulabira fuwane waffe mu Uganda. Oli ayinza okuba asobola obutunda. Oluvannyuma obutunda obwo ne busigalamu nga haafu. Kati kyakola abutereka then n'addamu n'abukozesa ate enkeera. Era ogenda okubunywako bw'oti nga bukambira nga si bulungi. Kati bayinza okuba nti balina bye baatunuulira okubeera nti babitunuulira ne babyekkeena ne babitunuulira mu entunuulira ey'obugunjufu n'okukola lisaaki ey'omugundu bwe baba nga baatuuka ku kintu nga kituufu twabaawo obuzibu abbaruurat tubiihu almahduurat tugamba tuba tugenze mu irimu infact erimu ya Ssekakisuule erimu ya Ssekakisuule ali suitable okubeera ng'akiddamu Dr. Kisuule ebyo byakugukamu yalina okubeera ng'akiddamu naye nga mu kutegeera okwange obutonotono nti tusunuulira omugaso we gusinga okubeera okusinga omugaso omutono tusoosowaza omugaso omunene okusinga okusoosowaza omugaso omutono babitunuulira nga biyina embeera embi nga biya n'embeera ennungi kati nebasoosowaza embeera ennungi okusinga embeera embi kati wallahu ta'ala alam mungu yasinga okumanya okusinga kaawo naye nga bwe ŋŋambye infact Seeka wabanga azze kyaba asooka okuddamu wallahu ta'ala alam. Kaswa mbadde manyi ogenda kujja osibira ddala omusomesa since gw'asembyeyo okuba akajji. Kikulu. Naye ateeka jjambo kamala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Akazindalo kazeeyo wa bategesi. Waliyo omukono omulala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sorry ndi ku simu. Nenda biri omukono gwa iPhone. Eneshe kabadde amaze okusiibula. Tukulinako baseeka kuno sheeza idi kwali n'abayizi abalala bayinza otuyambako ne baddamu. iPhone olina akazindalo. Salaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatu. Madde njagala kusiibula Seeka naye waaba agenze ebizike bye bibiri abisubiddwa okwepapya papya Linda ko katono sebo katumuyite kamuyite entebe ekyaliwo muse muyite muyite muse kati mani wachi ye papya muyita je Seeka kuna uzo ajja Allah ebizike bitereke baba agenze Allah amugeredde watu naye Seeka, fete tu sali wa musomesa wabaze mukibina abire mukibina asomese bamusibule ne kakati Seeka papa asomeseza for the past 3 hours aje na kajja ko ndide kawo zaidi waberede kawo nga mubuze yuzo
Naye? Alhamdulillah. Seka watada, kwa simu ya njirina. Watada, sigeenda kuseni inga wanu. Ndi kuwevu. Yesevu. Nzinjikuwe, agenda kuda. Seka agenda kuda, tetusobula rizikeyo kujimu fisa. Nange mulwanirirako bambi. Bambi, wewe wale mulwanirirako. Gwe muganda we gwe mpulide. Brother Kasim Nalumu so ye muganda we. Nze ndi muto wa Sheiza ye. Hey. Aguri oli mugeye munnange. Naam, sir. Oyo obbi wange oyo mukuruwo. Hey, mashallah. Mukuruwo obbi wange. Era nasemba yo mulabanga ali masuti nga best mani naleto busuti suti awo nakanga kanga obabulu ankunjukide no tusasuza sente zomu sey pause toli mwangu mwali mwagala byabwerere yi bali abana go bazala choka sey pause kati zaidi muzalira wa muwalawo kwetu ali tuwasa gwe bali bawasa kakati chembuza naam Bobera register wango ina muwalawo nga ebintu bya kusasula certificate awo woli omukolera bwerero okuba muwalawo eh wabo ugwati abamuwalawo kati ato maana ndimu ateno zimujako namuga kati damwe chibuzo oliawo oli register biri mu bakubire bya fe bya Kampala yawo eh O babi gamba nti ono muwala wange sija mu Sorry I was bending. Akati ebya registrar mivuddeko. Ndinza mu kyabuntu kya buwangwa. Kakati contribution yange yali eno mu family yizo kuba time zinga 5 ze mwawayo ku mukologo. Kakati sende sebo tisiza yange ziba za management za mutikiti. Okusanga kapeti yo ngenyirira bwetu ngayo mwajisanga masanyalaze gaka kitufu kati bye tuba tukozesa ko kubelanga abantu bajja mu sente ne zikoma mu service alhamdulillah era twachitegeera era tetwa ina problem nacho problem nayo kukwasiza ninga account kasolo kuskaskam katino gwoli kwebe bya ne muganda omukuru wo yangamba haseka kana akasuti ngenda kakulekera takakulekeranga neje yaita sama nyana yoku bana ling nagambe kuba ansinga ko nabula bawitiye noga n'omunzi wanga akakwate mu namugamba ntiku kuba yali sande ne mugaka ku Tuesday ngenda kuberanga ndeta onkendereze ko kanu mpulete da toto ino je nkuletera tojirabanga ko esut namulaba ko manya be bulaye mugenda we muitira te byabalaba kali nange ne mpitira oseka nampisa kuliti alaba okay seka tujja mujukiza inzo kuba yerabira ne what was seka Walu seka chi? Ndi walu seka uu. Ile seka gwetogera na ifauzi seka sewa. Si ifauzi seka. Yali seka afu wano mu East Rwakuba. Yali mu America. No. Choge wachi chavo kora sadaka teno jogere that. No tisa Seka tajia kunda sija mwe vizike vye viviri. Wada saga. Abuza chibuzo oba alimu kuchanu kula. Abuza chibuzo sebo. Yani edinyo ya abuza. Brother Kasim Nalumuso. Brother Washei. Ndabampita Haji Kasim Nalumuso. Madenja ya la seka wa namule chigambi wa chitia kola sadaka nojo gere da mtu watade sija kumuja seka nage sija kumuwa vizike vili kwa atajia atenga kuo kere ye achoge de kumanga mkua nugwe basuma vuna mbraza Nalumuso naam wewa lenyo kulumiru wa muganda wo Munangi.
ne nze sigenda kuchusa ne bono oyogere byenkana bityango oyagala okutisa tisa kiramulwa kyiga Abayiga baba bakakamu ne babuza sebo seka badde mbuza ne gwe kiri amashya omuntu na mwose naye gwogambye otya senga atakutula muntu ebe sijja kuwa bizika bibiri kati seka nanti kyeŋŋamba nanti kyeŋŋamba sengo